Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Soko kubeba zako batulaba mwena kumikutu jafe Executive Media ne Cookie Promotions. Mukola chamanye nyo okutulaba noku subscribinga kumikutu jafe jo. Namu abasala asalamu obuntu bwaffe. Tubasiima ne waliwo mukyusa muko. Olwaleero byakyuseemu birala muko. Era nnyinza okuva wano nga nfunyeeyo aki. Nyambala si ya bulijjo si bwe tutyo tubeera wali mu kati kaffe. Nyambala njawula omukko n'obuwombeefu ndowooza mu bulaba naye tujja kutambulira awo. Nina aba guest bange babiri ku mukono gwange ogwa left ninako omukulu Haji Bakaluba ajja kuba atweyandulira nze nnyinza okuba mmanyiiko lya Bakaluba. Naye ng'ate waliwo amanya amalala g'ayagala okukola ki okwogera. Then eno ku mukono gwange ogwa right ninako Shamim naye naye agenda kuba ababuuzaako. Tutandikire eno ku mukono gwange ogwa right Shamim bubuuza ku balabi baffe batole ne kusalaamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shamim Manja lye linnya lyange neddira mutima omuyanja era ndi mukyala Muganda. Haji Bakaluba atolera ku bantu salaamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya Haji Yasin Bakaluba nsanyusa okubeerako nammwe olwaleero nga kyemmanyi nti gwe mulundi gwange ogusoose okubeerako ku mukutu guno. Kansuubire nti nno ebigambo bye twogera bigenda kuba bya nsonga tuyige ng'ate bwe tunyumira omwebale nnyo okubeera naffe okuddubona. Era nga Haji bw'agambye nti ebigambo bye tugenda okwogera mulimu okuyiga, okuwuliriza n'okugonjoolwa. Si ffe batuukirivu abasinga we tusobezza oba we tukyamizza tusobola otutereezaamu oba otuwabulamu naye ate waliwo okuwabula okusukka kati so ensonga etuleese wano maka ga Haji kumwebuuzaako na kuyiga na kumanya. Haji weebale kkola. Ndaba Mungu yakusitula toli bubi. Haji tachaza Mungu mukasonda. Mbasaba mukomewo ku program. Awo ino okusiima munnange muntu munno takusinzeeko. Waliwo munnange abatukyaza ate nagamba tufune wali ka restaurant tuba tukolera naye gwe osiime n'otukyazaako ewo. Otandise fujjo lyammwe abavubuka. Ama Shamim nembi. Wallahi guno nagenze ku nyumba ya Mungu samuzizaako mu kasukuna. Tubadde yagenze kumwebaza. Ng'alina biya saba abifunye. Naye Haji kyaliko. Kati so awo we tuli y'embeera eriwo. Akaweukeeko. Environment yeeyo teri bireekaana era ng'abagagga we babeera. Mudde ku mulamwa mujja kula. Tubadde tujja kusiima. Munnange Haji ate oli w'atakusiima ng'alina ky'alabye. Aba wa fiti na nnyo. Kati nange we nnakukyaza ewange ate ogaha. Oba yampiseewo eno myala ate emmotoka nagirese eriwa Shamim mugambo ono atandike mu mujeye yalandaga anoonya okula ati oli omulaba wuli mukyala mupakusa wuyo akyakutte buntu bulamu oluddewo okutandika noonya wenkubira luseke naye Haji ndaba nvuga sipiidi. Haji waliwo ebigenda mu maaso mu ggwanga tuyina ekivvulu Hijab Nation. Naye Hijab Nation eyogeza abantu obwamaama abaseeka abantu ba bulijjo. So ne tugamba tutuukirireko ku Haji Bakaluba abeeko kyatutangaaza atuwabulemu we tuba twategeka bubi oba abakiraba be bakiraba obubi atuwabulemu. Eno ku mukono gwange muyinza okulaba Shamim nga owamawulire. Ono mutegesi nesi mutegesi wa kivvulu kati naye oyogere ng'ebigambo bigenda eri omutegesi wabulako mulaba Shamim nga
Shamimu goma nyeri musaidi enda. Kalidaru. Eh. Shamimu mulese ngomu tegesi. Uwechivuru. Kakati, okusoka kwa byonna na alisabye mchala Shamimu asoka avulira abantu. Olunaku olwe bategese kye kigenda okubeerayo. Kubanga tosobola kuwa ddagala ku bulwadde bw'otakola ki kaakati Madamu Shamimu gwe sooka onnyonnyola abantu nti ekintu kyaffe tukitegese olunaku bwe luti mugenda kubeera mu kino bwekiti ne bwekiti oba lutandise paka lwe tumaliriza mulembeke kyange kye njogera neyanziza abali kutanyombi amwe bali kubeerako mwe bali kutwagala n'abatatwagala tamaina kyakukola ife tuliwo asa tomolo omu agasitibwe olunaku olulesa obuzibu si mu ggwanga lyonna naye kati buli muntu ali concerned oluvannyuma lw'embiranye ewe y'amaanyi okusookera ddala 31st August lw'olunaku lwe twategese okuba nti tugenda kukuŋŋaanira wamu ng'abasiraamu mu kusookera ddala eventi eno egenda kuyamba omusiraamu okubanga naye ayina wasobola okugenda ng'omusiraamu nti natulatunuulira nga tulaba abasiraamu twetabye ennyo mu bivvulu ebitali byaffe naye nga lwaki tubyetabyemu lwa nsonga tetuyinaako ebivvulu nga ki nga b'olaba rest and grind nga b'olaba blankets and wine nyegenyege abasinga obisupporting abaana ba busiraamu because abasiraamu tulina ssente nentunuulira neŋŋamba because byonna mbibeera mu nze nentunuulira neŋŋamba naye abasiraamu tusobola okufuna ekintu belonging eyaffe bwetusobola okuba nga naffe tugenda netusigala nga tusanyuse in a halal way neŋŋamba tusobola kujjayo tutya abaana kubanga abasinga okujjumbira be baana baffe ab'obuwala ate nga bajjumbira mu ngeri etali nnungi nti bagendayo nga bambadde bubi tebamala okuba nga bambadde bubi yogeddeko n'abaana abawala bangi nnyo nti ki ekyakujja kakaaya kiki ekyakujja kwambala hijaabu lwaki wafuuka bw'oti ti nze bwe mbeera mu bannange bambuulinga era ne bakugambira agwe Shamimu togenda tweyungamu n'amakaaya go tugenda ku beach tunaakutwala tutya n'amakaaya go fe nze experience nina ya mirundi ng'etaano nze ng'omuntu ebivvulu ebyo sina bivvulu byokka emirimu nduzi nze emirimu n'akakaaya nduzi nze emikwano abantu bakuboola ne bagamba ate tujja kugenda naye because tuli mu nsi etali y'abasiraamu tuli mu nsi nga tulinamu ne bannaffe ab'eddiini ab'enzikiriza so nga babuulinza abaana bangi tulinawo omwana ano gwe baagala oyingira ekivvulu lwakakaaya ne bamugamba olina akakaaya togenda kukola ki togenda yingira bya trendinga bingi anti baali batya omuyiira ebintu ebiri okitegedde naye yanoonya waanaagenda kale yali w'amawugire nti ŋŋende nkwate eby'abasiraamu tabikola ki tabirinaawo so naye ntuula ne ŋŋamba tuyinza kukola tutya ng'abasiraamu okweyamba ne bano abaana abavudde ku nnyambala y'obusiraamu tuyinza kubayamba tutya because tuli ku mulembe gw'abavubuka haaji abatali ba kibuli nti onojja n'obavuma n'okola biki tebagenda kukyusa nze ne neetunuulira nti nakulira mu maka ga busiraamu nensomera mu masomero gonna nga g'abasiraamu naye nina we natuuka nga naakayingira indasitule eno nenfuna gurupu yange gurupu yange ne ŋŋamba olaba Shamimu bw'oba onoogenda mu ndongo togenda naki nakakaaya bwetunaaba tunaakutwala ku biiki ebyo ebikaaya byosooka n'obikola ki n'obizza ebbali neweesala akantu era nze abandabako ebiseera ebyo byonna ku lwekyetewankato nali najjako akakaaya kange nga neeyambalira nga bwe njagala nsobole ofiitinga mu society eyo y'abawala beekola ki bendimu basobole nange mpulire nti ndi ku levo y'emu naki nabo famire yange neyegezaako ne baŋŋamba naye nga sibiwulira kati ŋŋandaba nange nze ate mba ndi wansi nnyo ku bantu bano mpaka muganda wange bwe yaŋŋamba naŋŋamba naye olaba ate ggwonyuma nnyo ng'oyambadde bw'oti ng'obaawukanyeeko ne bagamba omwami yali agenda okumpasa ebiseera ebyo nti gwe tuyambe omugambe sigenda kukwasa ng'oyambala otya bw'oti n'abagamba aŋŋenda kumuwasa asigale ng'abikola ki ng'abyambala naye tubimugulire abifune bibeerewo awo tumwagazise n'obulungi bwabyo kuba olwedde eddiini agiina mu ki mumutima ng'akakaaya nakasigaza lwakumeka lwakutaano ku jjuma kati ne bagenda nga baŋŋamba mpolampola nenziramu nenzirayo ku ki ku mulamwa ne bambuulira n'obulungi obuli mu kwebikkirira akakaaya kano because nze nnakula
nga kusomero batukuba kiboko wakati webise kakali ndaba iwakaba ebika kati nga simanyi lwaki nebikirira kati brother ange kirunyi nti dini yali agisomye kunatandika okundagana omwami wange ebirungi ebiri mu ki kwebikirira titoyina gwe webikiririra zinempeera ziki zizo bwe webikirira olabika bulungi teri agenda kukusiya teri agenda kutigatiga ng'otambudde mu ki bakuwe ekitiibwa nentandika okuddamu ne-embracing ennyambala eno so bwe nakimanyiira ne mu industry ne nziramu nyizizemu okunnyikira mu mawulire gange ng'akakaaya nkakola ki ne bwe mba ngenda kukwata kivvulu kinze kati baali bammanyi teri wano eno director yenna mpa mulimu era agenda okuwandiika sini zize ng'amanya ono agenda kujja n'akaki n'akakaaya ke n'engoye z'empanvu teri ampandiikira sini nga yakweyambula because kati nakibamanyiiza ate nange nenkyembracinga naye ne ngamba sisobola kubanzekka kanyambeko naki n'abalala nso nfuna saga zonna zenfunye bafunye akakaaya bakoze ebiki ne ngamba naye tusobola kweyamba tutya ng'abasiramu because tusirise waliyo abaana abalala bafesinga kyekimu kye nafesinga naye nga teri abayamba bagenda kubeera batya ne ngamba tusobola okuteekawo olunaku celebrating ekyambalo kino tulage abaana abawala nti mwe musinga okulabika obulungi nga mwambadde mutya nga mwebikiridde tuyiteko ne kuba n'abakyala bali mu zi offices ez'amaanyi be beegomba bababuulire nti ffe tukimaintainize bwe tuti naffe ebizibu tubisanga naye tubikwata tutya ne tuyita bahaji bakaluba bajje bagambe ate abakyala bwe mwambala bwe mutyo mutulabikira mutya bulungi nnyo kwegamba tubaagazise so intentions zaffe ziri pure okuba nga tutegeka ekintu kino naye ne tugamba babikoze conferences zibaddewo ez'abasiraamu boogera ku poligame boogera ku kino boogera ku kiri naye abaana bagamba tugenda mu bintu by'abasiraamu ne tutuula wetuti emisomo okusoma abusomi netuvaayo ne tukolaki naganze sikyabigendamu era onneegenderamu mu kivulu kya ssaawa oba mu kivulu kyane neŋŋamba tubakoze tutya okuba basobole okwagala ebyabwe tituyina ebyaffe ebyobusiraamu byetukola ebiri halaali ebitatujja ku ki ku mulamwa nga tewajja kubaayo bayimbi naye mujje tusomemu mu Qur'ani ffenna wamu so item esooka mulimu Qur'an okusoma Qur'an nga ekyatuteesa ku Qur'an ky'omaze bbanga ki nga togisomaako era ku tebozi zaffe konna twataddeko Qur'an wano wetuwummulamu bwe tuti buli muntu muwaayo katayimu akabikkula asome aya yonna yeyeewulira ng'ali yekka ng'ali awo atudde nti tumujjukiza nti aba ofunamu ka free time osobola okusoma ki Qur'an tutaddewo enteekateeka ennungi nti buli teri swala egenda tuyitako abantu bagenda kusaala oba okusaalira weewali ne tuteekawo poems eziri ku modesty tuzikwate tuzirekodinge abantu bazisigaze nga bwa scrolling nga bw'ati n'alaba oluyimba scrolling ng'asoma alaba ku poem ya modesty agirage n'omwana we ataasobodde kukola ki noono omuntu ataasobodde kujja alabe ekyabadde mu hijabu ne tutakoma okwo ne tuteekawo quiz twayisa abaana ba secondary abawala because kitandikira eri mu ki musomero ne tubayita bajje batweyungeko tubawe ebibuuzo ebyo babiddemu kwegamba in a way of enjoying tuyinawo abakyala wano abakola emirimu egitasuubirwa nti omuntu asobola kugikola ng'ayambadde hijabu bw'ati ne tubanoonya omuli abakola achari ne tubaleeta bajje batulage bakikola batya nga bambadde bwe batyo kitegeeza bw'omulaba ng'asobola ekikolosoaga ota kinneetagisa kweyambula ne tuteekawo abavuga kites it's just fun okuvuga kite ffenna tubiri wamu tukikolemuko tunyumire okitegedde ne tuteekawo nashid nashid nnyimba za busiraamu za buwarabu agatali matali aga matali sooka ogaggyeko kati waliwo nashid agenda okubibwa nga taakubibwa baki baami bali wano abaana abayimbye nashid ng'ennyimba zaabwe nno nnyo nga badduka kati mubamanyi nti omuntu asobola okugamba nti ku mukolo gwange ndayita omuntu bw'atayimba nashid nabasobole okuweebwa nabo ki opportunity neteekawo networking gituyisa abatunda hijabs bonna era twasoose babuuza ebizibu byammwe ki nti ebizibu byaffe emisolo mingi ku hijabs zino twogerere wamu eddoboozi limu kekiri ntuyiseeko abanene abakyala abasiraamu abali mu gavumenti si wano bifo byetutasobola kutuukamu batuuse eddoboozi lyaffe nti tusaba tusalira ku misolo nga tuyingiza engoye zino ku kisaawe networking
Nti gundi atunda engo yazitundira wa. Gundi atunda juice mchala msilamu amutundira wa. Gundi akola cakes. Unakupa popcorn zencho inzo kuba ina yakakorongo wetago wa popcorn. Nenga kusobola kuwagira muslima aliye. Abadde twina wa bachala ngisubiri abagwa na. Bakoze business wezigwa wezigwa. Naga baba ne bichimu chintami. Nikatunda musabye ngoze echi. Nkoye. Kanebuze kwaja tishania. Kanebuze kwaja tishania. Nikuze kwaji bakutiba chikoze bacha boku maintaining edini katiba wede mu boba agagga walira wonti nedda waliwo na abagagga abamunga yoro agagga waledeni na sebali yasigaza just kuwayo bowe nti bananye nsibudda abasira so tugenda kwe wabulanga fe abasiramu deni mu byonna na yagala tukunganire wa mchova antu alonda ne colors tubamubanga muina kala mwina je mwamba dda wa mtimulaga nti muli disorganized nga twagala okuba ekifaananyi kimu tulage abatuwe emirimu abatumye emirimu abatugisinga abatubulinga nti wallahi tunyumanga twambadde bwe tuti tuli bannammwe bwe tubanga tuzenga bwe tuze mutwanirize ne tuteekawo runway egenda okulaga engoye zino tomwona bw'aba ayagala okugenda ku beach kuno lwe lugoye lwolina okola ki okwambala ayagala okugenda kufane mu n'omwami ze zino engoye zolina okwambala kuba kwe ziri bazitunda naye tetumanyi we ziri agenda mu gym zino zengwezo ino kula chi? Okwambala. Anagenda okuuga. Zino zengwezo ogenda kula chi? Okwambala. Okwambala. Tujitadde lugogo. Neta tugenda kusima lugogo teka mu swimming pool. Nga baseka bambwe bagenda. Tibagenze eri kuuga. Ono balaba. Oshegedde. Tetusola sima lugogo si yafi. Naye our intentions had a very pure event yenu. Kakati. Ebyo nambi ulidde. Naye nja kubasaba mumpedda kika zange ngaga abiri kubanze bwenzija ku programu zange basi nyumya netwa alanti mu kitono kyemmanyi nsubira anti nakitegeera ate yenzo omuntu ayogera ebintu byenjogedde bbanga lyemmaze nga njogera nga sikola kintu ki trending nkola njogera ku kintu kyenkozeeko research ne nsomesa abantu mu ntegere ya bulijjo so sinyumya mbunyumya mbanjagala ne nsomesa ne mpulira nti nno omuntu kye musomesa kigezezaako okukola ki okumunyikiza Shamim ne banno okusookera ddala mbeyanziza nnyo tubadde tutandika programu eno temulina linnya lya muntu lye mukoonyeeko nze bbanga lye mmaze ku social media soogerangako linnya lya muntu ddayo olabe content wange sivuma oline bwaba akoze eki ne bwaba mvumye kuba najja nine Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Executive Captions presents the very first edition of Hijab Nation on the 31st of August 2024 at Lugogo Millennium Grounds. Join us as we celebrate modest dressing with lots of halal activities including archery, Quran reciting, nasheed, kite flying, henna sessions, Islamic quiz and many more. Don't forget all women in black hijabs and men in white thobs. A table at 3M, VVIP seat at 380k, VIP 100k and ordinary 50k. Stalls are available at very affordable rates. Sponsored by Radio 4, Pal FM, Muslim Channel, Jilibab House, Rashida Veils and Makeup, Sula Motors, Hana Events UG, Nexo Hotel, Sanctuary Juice, Glosh Designs and Events, Flory Flower World, Mimi's Glamour Palace, JJ Events, ECOP, Fancy Tables, Aisha Muslim Wear. Hijab Nation, the very first of its kind. Mwa atendi yane principles zange mwentambu. Ndile chilala. Sivu manga kwa dini. Era sikakanyanga ko kike sikiririzamu kyonna ekirala kubanga obutegeevu bwange bundaga nti ne bwendi banjagala nnyo buli muntu abeere mu siramu tekiribeera era kati nze sibeera mu mpuku mbeera mu nsi wentu wembeera amawulire gatuukawo so mmanyi ekikola ki ekigenda mu maaso kye kisookedde ddala kakati ku kino ekibaddewo nze ayogera njagala nkiteeke ku record direct soogera nga munaddiini kuba oli ajja kugamba nti information yonna eyayogeddwa era baalabye kulondamu bakaluba yajja okutwogera naye njogera ng'omuntu asuubira nti nina sober mind kubanga karakita yange singa bannayuganda bonna baavaayo nga bafaanana nga bakaluba nkiwa nti ne Uganda yalibadde emu ku nsi ezisinga okwesiima okusookera ddala obutegeevu bw'omuntu bwe bubanga tebumusobozesa kumanya
butategeera bwa muntu kitegeeza nti obutegeevu bwe tebumuyambye ate naye aba tabutegedde. Shamimu nze nsomesa abantu business naye bwe mba mbatambuliramu ntegeera nti nno be njogera mbayinza okuba tebali ku magezi geegamu nange. Y'ensonga lwaki mba nzikakkana nve wansi nzije nga mbaleeta. Mpola mpola mbeeko bye mbaga. Naye ate bwe ntandika n'enkozesa olulimi olumugamba nti gwe oli musiru. You see, I don't criticize. Ngezaako sivumirira. Wabula ngezaako kulungamya mu by'ensimbi ne bino eby'obulamu obwa bulijjo mba njagala ngezeeko nkutegeeze. Ekibi muntu kuba na idea nga yeesigamye ku idea y'emu. Bw'oba oyagala bw'oba omanyi ekintu kimu ky'okkiririzaamu kitegeeza omanyi. Naye bw'obanga oyagala okutegeera otwalanga omutawaana okusoma ne ky'otategeera. Sikiwa nti nno ntegedde bulungi. Okutegeera obuukale mu bulungi ky'okkiririzaamu olina kumanya kutegeera ky'otakkiririzaamu. Lw'ojja okudda ng'obwongo bwo buteredde bulungi nti bw'oba wasoma Quran kikwetaagisa okugenda omanye ne Bible. Omanyi lwaki omuntu oli takkirizanga nze? Osobola okubeera ku balansi y'obulamu. Naye obuzibu bwe tutambuliramu abantu baasoma ne bakkiriza kyokka kye bakkiririzaamu. Ky'ova olaba ensi etambula ng'erimu radicalism. Omuntu bw'ayogera bati ekintu nga tokwatagana naye oli aba alowooza nti kumuvuma lwaki takoze ekyo. Yes, lwaki takkiriziganyiza naawe. Naye nga eddiini entegeera esooka mu bantu abali exposed, it is called humanity. Bwe nagiyita eddiini abantu bajja kugamba nti Bakaluba atonzeewo ensi endala. Ekintu ekisooka mu nsi nga tonnabaku bwe nakyogera kiri bajja kugamba obusiraamu muteese gwe buntu bulamu. Shamimu bw'ogwa ng'ofulumaano n'ozirika n'ogwa ku ttaka akuyamba tasooka kubuuza oba oli musiraamu oba toli musiraamu. Era ne bwe bakutuusa mu ddwaliro tebabuuza ba otasobola kugamba nti tomukwatako muleete Yahaya. Kati enkolagana y'esooka mu nsi nga tetu era ebyawudde mu society bubeera bubondobondo. Kye nkubuulira nze Shamimu sinyumya mboozi ya bulijjo ate ntegeera yange si yabagundi twatu nze I don't have any belonging. I'm a very exposed person. Sikiriza mu kabondo bwe kati ono omusiraamu ono mukatuliki ono muki nze nsooka n'entunuulira ensi yonna nga bwe ntambudde kubanga buli lwogezaako okwekutulakutula kyekikutula omufirika nti atandika n'abonaabona n'ekika n'abonaabona ne tribe n'abonaabona n'eddiini buli kimu kyonna mugenda nti webakukkiriza oyite ku kino nga kiri kikwata kiringa kikwata. Abaana ne bakulanga tebalina magezi gagamba nti omuntu atakkiriza nga bwe nzikiriza mbeera naye ntaffe tukola business. N'abantu bonna be tukola gana nabo kuva mu banka kugenda ku mirimu gye tukola Shamimu tebalina mannya gaffe ga Kisiraamu. Kikkiriza oba kigaana abaana bagenda okutambuza content wo genda ogenda na mutu nulya bw'oti nga John gundi ya mukasuseeyo bonna tuna Rehema agenda kuba kuvuma. Naye ng'avuma gwe gwagamba nti wa umma kati waliwo okukkiriza nze kwenzikiririzaamu kwe bayita obuntu. Obuntu bulamu bw'omuntu bw'oba obulina tolina na ngeri yonna esobola kuganya kutandika kuvuma muntu. Wagamba nti waddeko ng'omubyomuki omwero Shamimu ky'okola kiyinza okuba nga si kyekirungi ekisembayo. Era oyinza okuba nga gwakikola si ye gwe mutegeevu ku kyo asembayo. Naye ffe kye tugamba nti bimeka ebitambula kuba oli ayinza okugamba nti Bakaluba atugamba ki naye bwebaba banoonya abantu abasiru mu nsi yonna ano mu Uganda onoonya Bakaluba. Kati waliwo abaana nze ndabye bakoze vidiyo nga bambadde abaminajja abaana bakoze ebintu ne boogera ne bawemula ne bakola ki kati omuntu yenna waba gavumenti enkuŋŋaanyiza abantu mujje tusome Quran n'ekiseera ky'okusaala kijja kubeerawo. Si nina engeri gye nwana ennyo mu bwongo n'okutegeera kwange ŋŋamba obuzibu buvuddewo. Si okutegeera
n'okumanya bannange bigenda tusumbuwa nnyo okwawulamu. Ensi egenze ekyuka nnyo. Abasajja Abawarabu bwe baatandikira Saudi nga n'abakyala tebavuga mmotoka. Okimanyi ekyo? Baatandika butandisi kuvuga. Naye bagenda batunuulira ensi bw'egenda ng'ekola ki? Ng'etambula. Ogenda otangiratangira ku bantu bo. Bannansi ng'ebatwala nnyo kiki? Kiki ewamulirwana balya nnyama ffe wano tulya bijanjaalo. Naawe ne woolwana kaakiri kandeetewo okwo, kandeete mu lokoni. Gwe nasobodde si yasaanidde nnyo naye kankole ki? Muwunyirizeeko kawoowo nti nno mukola ki? Munyakunnyama. Kakati kye wateeseewo ogambye nti abaana ne bw'onaaba oyagala otya shamimu abaana balaba. Abaana bakula, abaana balaba abantu abalala we basanyuka. Kakati bw'oba ogambye nti noonyezaawo ku ki omuntu ky'anagamba nti kati kino kyaffe naye tufube nnyo kiteeka mu halaali. Mu halaali tugezeeko kiraba nti kitambulira muffe kibadde kitya. Kubanga ne bw'ona abaganda bajja kufuna ewala we balaga naye leetawo ku ekyaffe. Bw'obanga ky'oleese nze n'alisuubidde nti omuntu yaalikoze bw'ati. Kuba omukulembeze aba mukulembeze. You see, ekizibu ekibadde mu bantu kubanga emirimu bagikoze naye ng'ate banoonya trend oba banoonya following. Shamim ennamba yonyangu okufuna kwakwagadde. Bwe mba nga ddala ndi mukulembeze Mukama Katonda ansitudde n'obaako ky'okoze ne mpulira nga kiyinza okukosa kyengezaako okuprotecting which is din. Kubira essimu naye nkubuuza owaayo mwakoze mutya? Mutegese mutya naye ekintu ekyo ani abagayidinga mu busiraamu activities zifanye naye ekyo kiyinza okukontanamu obubeera bukulembeze era nze mu magezi gange oba n'okulaba kw'ebintu ntunuulidde weshamimu entalo ezibadde wano mu busiraamu obadde toziraba nyinji mbuulira nti nno ezibaddewo ne zikuula n'emiti zibadde ku nvuunula ya Qur'an. Oŋŋambe nti zibadde ku gundi ng'agamba zuhuri tuzisaale mwendo n'agamba musanvu. Byava ku ki? Byava ku ntegeera y'abantu okusingira ddala byanfuna ekyaddako is ego. Kitiibwa amambaati. Buli omu ayagala abeere w'amaanyi ku munne. Omanyi abantu baagala okutulowoozesa nti ffe tetutegeera what transpires in them. Nabo oyinza obbasanga nga bo nga bakubagananga n'okwagalana tebakola ekifo tetuli baana bato. Tubitegeera ffe we are not masses. Tuli bantu abategeera abali mu society nga tutegeera tulina ddala amagezi. N'owulira ono oba yagenze wa mukulembeze n'ayogera ku gwe bennyini ne beekubya ne beesiba olumu nga banoonya kaki? Ffe tulina at least ability okubanga tusobola okuwuliziganya ku bintu ebifaanana bwebityo. Kyenva nkugamba nti obusiraamu Islam is perfect but human interpretation has got errors. Obusiraamu ddiini yatuukirira naye envuunula yaayo mu bantu yereeta ettabbu. Kakati abantu abo bo bwe babanga basobola okubanga balwanagana. Nineeze kye mpita personal observations naye ezange tezijja ku mataringa lwa nsonga nti nzaani. Nzaani nina ekitiibwa. Nasomera Madina, nasomera Makka. Wali obaddeko nabo ono obasanga muguuni mu kidaala n'obala we bakutunuulira. Ate era nga bajja kwogera oyo anoonyeza akolanga. Anti kaakati kye mbadde nkugamba nti kati ogenda okutunuulira abantu abo nga balina kye beerabidde nti eddiini ziba mpisa. Tebiba bikwata biba mpisa. Genda onoonye omusajja gwe bayita Sheikh Rajab Kakooza. Awangaalidde mu buweereza bw'obusiraamu ebbanga lyonna naye genda oleete akatambikamu ng'avuma omuntu. Olowooza talina bamunyiiza? Kati ezo mpisa. W'ositukira n'otandika okwegamba n'oba ng'oli ku negativity obudde bwonna olina negativity buli lw'ojja oba ovuma bulijjo lw'ojja oba ovuma oba ospreadinga ki? Oba ospreadinga bukyayi. Omuntu alina empisa nina ekintu kye ŋŋenda okukugamba ng'ate kigenda kukontana nnyo. Nze ndi wano ndi musajja musiraamu
omwami yaninanye musajja mu Katoliki nandi ku ludda lweno mu Katoliki tetuyombangako oyagala okungamba ekitukuumya nga tukwatagana mateeka ga Busiraamu oli ajja okulwawo atajja kuntegeera kiki embuulirira ajja kugaana okuntegeera ekitukuumye ffenna mpisa za buntu buli omu ayingira ewuwe bw'aba ayagadde emmisa ze bajjawo ne bakola ebyabwe nange wano bwe tutuuka nsembeza wano abantu bange ne tusoma ne tukola ki abantu ne tulya emmere yaffe ne tulya kapiraawo kaffe bw'onaabeera mu nsi ng'olowooza nti buli muntu agenda kutegeera oba agenda kukkiririza mu ky'okkiririzaako ogenda kusafaringa what they called mild depression at all times ogenda kubonaabona obudde bwonna ng'ate amazima amatuufu ojja kulwawo nnyo okugategeera abantu abo ekibalwanyisizza Shamimu bw'oba oyagala nkwatagane naawe nga tulina kye tugaanye okutegeeraganako the best way kuteesa nange mu kyama having a personal meeting yes public criticism teyieldingangako anything kino kye nkusomesa sikusomesa kusinziira ku ddiini nkusomesa kusinziira ku buntu kati aba abantu natunulanga ng'olaba ali ku kasozi k'ejindi alemaganya okwatagana ne gundi naye ng'amuvumira kazindaalo bw'onvumira kazindaalo kijjawo emikisa gyonna egy'okutegeeragana gwe bw'oba n'omwami wo n'okola ekikyamu n'akuyita n'agamba Shamimu lwaki otudde otyo amagulu giramu n'akutereeza kitegeerekeka naye senga ayimirira mu bantu naye gwe wabaaki lwaki otuula bwoto ogira ki amagulu obubaka bwe bumu naye entuusa yaabwo ensibambi edibya mutere gwe engeri gy'oteeka gy'okonveyingamu message yo yegifuula okubeera valid or not valid kati gwe abantu bakubaako batya nga bamanyi nti gundi bw'ajja gw'avuma gundi bw'ajja gw'avuma nina ekyange kye sitategeera nze oba nze musiru ngenda neetunulamu nnyo ne ŋŋamba naye abantu bano kiki ekiba kibasumbwa beera nga nnyo Shamimu mu bintu by'okola tokkirizanga to be a one opinion person genda ngako otunule mu bantu abalala olabe balowooza batya waliwo omusajja gw'engobero nyo bamuyita Jimuro yagenda n'agamba nti bw'otegeera endowooza y'omuntu tekikwetaagisa kweraliikirira ki kyasobola kukola ffenna tukola kusinziira ku bye tulowooza era bw'otegeera nti kati Shamimu amagezi ge gafaanana gatya bw'oba ng'oyagala omuntu akuwa ekitiibwa Shamimu sooka otegeere nga bunafu bwe yite okuwabula kale genda oyombe ng'ogamba nagezezzaako yes n'agaana n'atujooga omwana oyo ekifaananyi kyaffe agenda kikola ki kukitta naye ate mmwe mukwata ne mutandika okweyuliza mu maaso g'abantu lwaki mukikola ne mukifuula nti kya bulijjo okuvumaŋŋana nze Shamimu kinnuma nnyo bwe ndaba abantu abagwa mulimu abantu abagenda ne boogera ebintu egaana ebano baakulira wa mulimu ebintu ebintiisa nze ne ŋŋamba oba ffe baatusibira mu bikomera ne tukulanga abantu bano tetubalaba obutategeeragana bwa buntu temusobola mwenna kubanga mukkiriza ekintu kye kimu obudde bwonna bw'olaba omuntu wo ng'awa bakuyita omuwabule lwaki okwata omuntu wo ate omuyulize mu bantu lwaki obuziina mu bwanika kubanga abali eri ku mabbali babasunga Shamimu obadde ku mikutu gino ddayo otunuulira comments abantu bonna abasinga abasiraamu baatutama balina ekyabwe kye bagenda kakati nze kankubuulireko ekintu kyenzikiriza munga munzi according to my exposure and my personal opinion oba understanding bw'oba ng'oyagala omuntu akugoberere olina kumukubaganya otya olina kubaganya bw'oba ng'oyagala tugambe ogenze kukwana mukyala tomusomeranga mateeka songa ate bw'omala okukkiriza olina omubuulya amateeka ge mugenda okukola ki naye olina okuteeka kakube kukwana kulina embeera zaakwo osanga ekisajja ekiboggola nga oli otya Shamimu mujebale nga mukaka mnogayi amuza yayogedde bw'atyo naye bw'oba mugezi omanya nti omusajja ono engeri gy'asaze oka volume kano alina ki agoba mateeka gali bwe kirina kubeera
kakati ekizibu ekiriwo be bantu obutagoberera mateeka. Nze bwe mba njagala okukukwasa nga bwe njagala obusiramu nagenda ko dakika zange ndoza zinatira okugwa nagenda ebuloba nagenda kuzimba kamba nyumize ka story kano yali site mpyo omukyala nengenda okumusaba amazzi bwe ne tugenda okutereka ebintu twali tutandisa okwogerezeganya bwe tuti nyumiza naye waliwo gundi wano yali bawadde amatafaali muntu nno mulungi nnyo era yagenda nazimbira gundi mwana watu teyamubba ate nga yali musiramu nga bwe nkyogedde yagamba mwana watu teyamubba ate nno nga yali musiramu mu bwongo bwe akirira nti abasiraamu baki nga zimubbi nengamba ono batandabye ekirevu kino kubaamu kali kalowooza nti oba ndi muki kati nga ye yakikwata n'akiteekawo nti abasiraamu baki babbi kakati buli lw'otandika empisa zo ng'omuntu abantu batandika okugaana naye oyo muki ate ffe abasiraamu tuli nkoko njeru kakati buli kyokola bagamba abasiraamu abasiraamu kakati nekibanga tukizzaayo ku buntu nti kamukamu gwe muganda enneeyisaayo ng'omuntu olina okutandika okuba ng'orepresentinga orepresentinga otya mu mpisa singa nga bw'olaba we bakola ddaawa ne bagaba emmere ne balabirira abantu ne mukiteeka mu bantu nti abasiraamu bayambi omuntu atandika okwebuuza tunuulira abasajja bonna ba Mike Tyson abantu bonna ababeera mu buyinike we bafunanga time okusoma obusiraamu bavanga mu makomera nga basiraamusa lwaki kuba bafuna ne balaba abantu ddala bwe bayamba obusiraamu bwe bulina okutambula kakati okwo kitegeeza batuula ne babakwana because eddiini is called faith kukkiriza tosobola kwagala kyotamanyi kakati omuntu yenna gwe okusala subuhi n'osala dhuhuri asuli isha magharibi n'enshayi kisinziira ku kukkiriza kwe kuyimiridde era azoosa enzikiriza ye belief levels ze kyetwaliyise imaani bweba ekola ki si musiruhu naye entegeera ye ey'ebintu nze nina mwannyinaze yafumbira omwami myaka nga abiri agayise bampita n'embeera muko omwami oyo teyali musiraamu yasiramuka lwa mwannyinaze ne bamuwa erinnya lya Adamu nze nagenda ne mugaba kyokka akakwakuliza akaaliwo kaali kagamba nti nno omwana oyo asiramuke omwana oyo yasiramuka naye olwaleero bazadde abaana wallahi nkulayira Shamim waffe tewali alina baana banaddiini kusinga booli ensi tomanyi ogwa gyegenda kukuzza byonna biva mu mpisa naye omwana yayagala nnyina nayagala asanyuse nnyina n'akwata abaana bonna n'abateeka mu ddiini avubikirize kirina ekivaamu ekirungi bameka b'olabye amaka agabadde ag'eddiini ng'abaana banywa emyenge be bagimalayo mu birabo si bangi tomanya ki kyogenda kubeera therefore ensi obukkakkamu n'obutegeevu bwe tugenda okutambulira mu ng'essuula egenda okuba ng'esooka okuvuma n'okwagala tosobola you cannot change someone's opinion through criticism tosobola kukyusa ndowooza ya muntu ng'omuvumirira olina kumukwana n'agamba omuperereza n'atandika okukyagala Shamimu bwe tunyumya emboozi yaffe wano n'enyumya ogamba hajja enkya tujja kujja tunyumyemuuko naye bwe ntuuka wano ne bwe mbuuliriza abantu ne mbabuulira bino ebintu by'obufumbo natunuuliranga abavubuka ne mugamba mmwe ddala abavubuka abasomye ate mulamu abasomye nnyo eddiini ekibalemeseza obufumbo temukimanyi muteeka amateeka abantu balamu tebabateekerako mateeka abantu balamu babategeera ne bayogerezeganya nabo Shamimu tolabangako omukyalo munaddiini ng'asibye akakaya naye ng'agamba nonyongerako wano namba bbiri gwe nja kuyoola ndi ku poliisi kakati kali ako obuntu ke kasooka okukola ki naye singa omusajja omwagala n'omutegeera nga ye kiyinza okukuluma nekikukoza ogenda okulaba tokyavaawo naye ng'amateeka olwedde ogamanyi amateeka ogamanyi naye wallahi gayinza okutuuka ekisaala nga tekakufuga naye ng'omukwano gw'olina eribbaawo gugamba ndagewa ani bwegenda okufuna agenda ogenda noyagala nakwo mulanga byayogera byonna omuwulira tebikola makulu byayogera byonna owulira bya kisiru ntegeeragana yammwe namuntu oli kakati abantu ekibasumbuwa
basoka kuteeka mateeka. Kirina kuba bwe kirina kuba bwe ne bwona ateeka teeka eteeka ngoli talitegedde. Wante wali weteeka eligano ku lyenguzi. Weredi. Dwa ali ola bepo wa traffic ataddugalansawo. Kati enzikiriza yabwe ekontana n'ekiri mu mateeka naye ate enzikiriza yesinga amaanyi eva enzikiriza esinga amateeka kati omuntu alina kumala kukiza abantu abatalina mateeka kasaba baba n'enzikiriza ennungi n'amateeka tegakola abantu abalina amateeka baba n'enzikiriza enfu era amateeka nkwongere otegeera okumanya olaba enjawulo y'okumanya ne wisdom waliwo tubadde wano tubala abantu abantu bakeera kumakya abagenda kumakya ne babawa obupapula ne babawa ne iPad bagenda ne bakolekitinga kye bayita data we bamala okukolekitinga data we bamumala ne bamufuula information abasoma information ne bagetinga informed abategeera information ne bafuna kye bayita wisdom bwato information bwetambula esooka ebeera data eba mukuŋŋaanya abeera information amufuna ofuna knowledge bw'ova ku knowledge odda ku wisdom kati eddala lino erisembayo abantu webakola ki kaakati ddayo omuntu eyakwata kapaadi n'agenda ng'akuŋŋaanya data omubuuze Uganda tuli abantu bameka takimanyi lwansonga nti y'omulimu gwe gwali gwakuŋŋaanya ki data n'amukola ki n'amuleeta n'abamufiidinga okumufuula information bwe yabeerawo ddayo kimubuuze oyinza n'omubuuza kati abamanyi kyalina okukola nti tupulaningira ggwanga security twetaaga abasirikale webati balina okubeera abasirikale nkaaga omusirikale omu ku bantu nkaaga kati beebo abakozesa wisdom kuba information kati bagirinanga yakigendererwa kati abantu abasinga muffe tutambula mu nsi nga tulina information but we lack wisdom wisdom ye kukwata shamim n'ogende wakitaawo ng'okaaba omwami akukubye nakugamba shamimu kiki naye oba otandika n'agamba lindako n'agamba ajja ati musooke shamimu ono mujulire ku mmere eyo amale okulyako soko je obaje badinaga bwamaliza mugira asoka amale okwebakamu kati bwonakka n'omala okuwummulamu okwo ekijjira mu kyo kifaanana bwe kiti omwami ono amanyi nti omwana ono waatuukidde okunaba olunaku olutawo telwatandise jjo lwatandika dda oyinza okuba ng'omaze wiiki namba w'osalirawo okuvaayo nga tolya ekyokubiri obusungu bw'obozze nabyo oyinza okwogera ebiyitira nga singa oba okkakkanya tewali byogedde ku bbaawo ate ng'omulala ayinza obbiwulya ye nga taasonyiwe ddala omuzadde okusinziira nga bw'aba afaananyi ekirala omuntu akkuse tayomba gwe gy'otunuulire beerangako mu swaumu ogende ovuge ku ssaawa 10 olabe buli ayomba mu mmotoka aba muki tuviire enjala ng'emukoze eki emulinnyo ku bwongo era obwogeakati gwogendangako n'otunda mu traffic data abategeera babuuza lwaki abasajja mwanti muli ku bintu bya kifugi nze kugaya enkola bintu bya research abantu mu America baberangawo nga bagamba lwaki abantu bafa nnyo ku mmande hati attack bazifuna ssaawa ezi nyezo okumakya Cambridge n'etuula Oxford n'etuula nebageraageranya abantu baberangawo nga bakola mirimu gye batayagala abeera ku mmande babeera banyiivu bazibu walutuukira olwokutaano abadde tabuuza abantu ku mirimu ng'atandika babuuza oli otya lwakubanga amanyi Saturday ne Sunday takola ki tagenda kudda n'agenda n'akya kyankya ku mmande ku makya bwe yayingiranga webale ayingira ng'agwa kigwo mulaba muntu kwokumba akomyewo watakola ki kaakati ebeera wisdom okitegeera kyengezaako okuga kati abantu webali they have data they have information but they lack wisdom era kyova olaba tunoonya ddala ku bantu abaku mulimuze baseeka be natunuuliranga edda baseeka kayongo waliwo sheika kuuzo mulimu abantu be ntunuulidde they can differ in opinions but they know what to say and when to say it
mulimu abantu abagoberera nga subconscious minds zaabwe zaakwata bukwasi bintu kati gwe tulaba nga kuuze kaakutta akazindalo nga wetutudde wano ng'awoggana era kyemba mbagamba leere zere nobubuuza obuwoggana ki tutudde wano obulira abantu babiri basatu owoggana lwaki oleekaana aleekaana kyeyalaba yazisoba tamanyi na lwaki akikola kati ky'oba olaba n'abalaba they are radical abamu abawarabu ekikula kyabwe mu butonde bwabwe bantu babongo kyo kya butonde bwabwe nga bw'olaba n'omunigeria bwayogera ngaali forceful wayinza okuba ngaali na kind naye nga they are just forceful kati abantu ekizibu kye baliko ffe abaddugavu wano babannayuganda omala kubabeeramu n'omanya ddala abaganda n'omanya nti bantu bakkakkamu mu kikula kakati kizibu gwe kugenda n'okoppa eri nota differentiating between culture and religion. Ndiyo nagwe n'okirota lumu mu kifamuko kwate n'okireeta mu culture endala. N'okiteeka wuno otandika kubeera ngo okopye kiringoloza is part of religion. Kumanya tugenda maso. Shamim, njagala okuddako ku side yo. Hadi ayina ekintu kyagambye. Ekyowa wisdom. Then nekira interpretation. Abantu oba baseeka abamu abatono benalabyeko. Maybe hijab nation bagitaputa mu ngeri ndala kyovola abagamba nti ekyo si kya busiraamu okitegeera kyovola abagaye ekyo kiwategese si kya busiraamu kati awo nenebuuza nti Shamim ku komiti ya etegeka ekivulu kya hijab nation baseeka bano waliwo gwe baatuukiriddeko n'abannyonnyola ekintu ekyo oba just badda mubuzi because naye yafunye third party information ku muntu omulala nono gundi yategese ekintu bwekityere bwebitu n'asooka akola reply ye kyemmanyi nti baseeka balina concept eyaabwe mu mutwe bo bakubye obufaananyi nti bano bagenda kugendayo kweyambula bawala bagenda genda beekozeeko bagenda mu bwenzi aliwo neyagambye nti mugenda ba mixinga abakazi n'abasajja bonna awo mujjuzo concept ya fe just baseka tibaya gadde jima na inga concept ya fe nonji nyo meye bo bayina nabo concept ya yawe mu mutwe kati concept ya abwe kwenyine ate kubavumira fe concept ya fe bali ku chimu bali mu bwongo bayine chawe chibali chirimu kati che bazimbideko then ne batuvumira mu nenge ya fe nambulu kufiyera gablonji twali seka ina ya tutukirije ko kubatuvoma taliwo na fitwa bila byenga bale babiraba ngabantu bonna nti bali concerned kinaka tuina Shamimu olina akantu kawayogedde nga tutandika wano nogamba nti abantu baagenda nga mu conferences zino ne batuuka n'okwebaka simanyi oba kiwandiike ngezaako nyikuteeka mu bwongo bwange oba eddiini etegeeza muntu kubanga mwennyamivu I think abantu balina we balwanira wakati awo w'okugamba nti ekintu kisanyusizza omuntu n'ekintu ekibi kati ffe tulina ekizibu gundi oyo mugagga abo baleke bagenda bireka ku nsi bagenda kukola ky'ova olaba tufunaffe n'obuzibu abasomesa ssente era conference za for Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Executive Captions ekulete de Hijab Nation. Twegate konga tujaguza n'okwenyumiriza mu kyambalo kyaffe mu ngeri eri halal. Nga asatu mulumu ogw'omunaana e Lugogo ku Millennium Grounds. Tosubwa ebyamasanyu bingi nnyo n'ebyokuyiga omuli empaka za Quran, ebitontome, amatali, tarabu n'ebirala bingi. Okuyingira emitwalo 5, emitwalo 10, ate mu ababede emmeza ya million 3. Tewerabira abachala mu hijabu zamwe enzirugavu ate mu abami mu kanzu enjeru biwagidwa Radio 4 Al FM Muslim Channel Jilbab House Rashida Veils and Makeup Sula Motors Hana Events UG Nexo Hotel Sanctuary Juice Glosh Designs and Events Lori Flower World Mimi's Glamour Palace JJ Events Ecop Fancy Tables ne Aisha Muslim Wear nasomera Makka waliyo baddeko nabono basanga ko muguni mu kidala no balawe bakutunulira eranga bajja kwogera anoonyeza akolanga anti kakati kyembadde nkugamba nti kati ogenda okutunulira abantu abo nga
balina kye beerabidde nti eddiini zibampisa tebiba bikwate bibampisa genda onoonye omusajja gwe bayita Sheikh Rajab Kakooza awangaalidde mu buweereza bw'obusiraamu ebbanga lyonna naye genda oleete akatambikamu ng'avuma omuntu olowooza talina bamunyiiza kati ez'ompisa w'ositukira n'otandika okwegamba n'oba ng'oli ku negativity obudde bwonna olina negativity buli bw'ojja oba ovuma bulijjo bulojja oba ovuma oba ospreadinga ki oba ospreadinga bukyayi omuntu alina empisa nina ekintu kye ngenda okugamba nga ate kigenda kukontana nnyo nze ndi wano ndi musajja musiraamu omwami yanninaanye musajja mukatuliki nandi ku ludda lweno mukatuliki tetuyombangako oyagala okungamba ekitukuumye nga tukwatagana mateeka ga busiraamu oli ajja okulwawo atajja kuntegeera ki kyembuulirira ajja kugaana okuntegeera ekitukuumye ffenna mpisa zabuntu buli omu ayingirewo bw'aba ayagadde emmisa ze bajjawo ne bakola ebyabo nange wano bwe tutuuka nsembezawoabantu bange ne tusoma ne tukola kyabantu ne tulya emmere yaffe ne tulya kapiraawo kaffe ne mmuweereza nako s bw'onaabeera mu nsi ng'olowooza nti buli muntu agenda kutegeera oba agenda kukkiririza mu kyokkiririzaako ogenda kusafaringa what they called mild depression at all times ogenda kubonaabona obudde bwonna ng'ate amazima amatuufu ojja kulwawo nnyo okugategeera abantu abo ekibalwanyisizza shamimu bw'oba oyagala nkwatagane naawe nga tulina kye tugaanye okutegeeraganako the best way kuteesa nange mu kyama having a personal meeting yes public criticism teyieldingangako anything kino kyenkusomesa sikusomesa kusinziira ku ddiini nkusomesa kusinziira ku buntu kati abo abantu natunulanga ng'olaba ali ku kasozi k'egindi alemaganye okukwatagana ne gundi naye ng'amuvumira kazindaalo bw'onvumira kazindaalo kijjawo emikisa gyonna egy'okutegeeragana gwe bw'oba n'omwami wo n'okola ekikyamu n'akuyita n'agamba nakutereeza kitegeerekeka naye senga ayimirira mu bantu nayeguwabaaki lwaki otuula bwoto ogira kyamawegadde obubaka bwe bumu naye entuusa yaabo ensibambi edibya mutere gwe engeri gyoteeka gy'okonveyingamu mumesagi yo yegifuula okubeera valid or not valid kati gwe abantu bakubaako batya nga bamanyi nti gundi bwajja gwavuma gundi bwajja gwavumanina ekyange kyesitategeera nze oba nze musiru ngenda netunulamu nnyo neŋŋamba naye abantu bano kiki ekiba kibasumbwa beera nga nnyo shamimu mu bintu by'okola tokkirizanga to be a one opinion person genda ngako otune mu bantu abalala olabe balowooza batya waliwo omusajja gwengobera ennyo bamuyita jimuro yagenda n'agamba nti bw'otegeera endowooza y'omuntu tekikwetaagisa kweraliikirya kikyasobola kukola ffenna tukola kusinziira ku bye tulowooza era bw'otegeera nti kati shamimu amagezi ge gafaanana gatya bw'obanga oyagala omuntu akuwa ekitiibwa shamimu sooka otegeere nga bunafu bwe yite okuwabula kale genda oyombe ng'ogamba nagezezzaako yes n'agaana n'atujooga omwana oyo ekifaananyi kyaffe agenda kikola ki kukitta naye ate mwe mukwata mutandika okweyuliza mu maaso g'abantu lwaki mukikola ne mukifuula nti kya bulijjo okuvumaŋŋana nze shamimu kinnuma nnyo bwe ndaba abantu obako mulimu abantu abagenda ne boogera ebintu enganebanobakulirawa mulimu ebintu ebintiisa nze neŋŋamba oba ffe baatusibira mu bikomera ne tukulanga abantu bano tetubalaba obutategeeragana bwa buntu temusobola mwenna kubanga mukkiriza ekintu kyekimu obudde bwonna olaba omuntu wo ng'awa bakuyita omuwabule lwaki okwata omuntu wo ate omuyulize mu bantu lwaki omuziina mu bwanika kubanga abali eri ku mabbali babasunga shamimu obadde ku mikutu gino ddayo otunuulira comments
abantu bonna abasinga abasiraamu batutama balina ekyabwe kye bagenda kakati nze kankubuulireko ekintu kyenzikiriza kyenzikiriza munga munzi according to my exposure and my personal opinion over understanding bw'obanga oyagala omuntu akugoberere olina kumukubaganya otya olina kubaganya bw'obanga oyagala tugambe ogenze kukwana mukyala tolina tomusomeranga mateeka so ng'ate bw'omala okubamala okukkiriza olina omubuulira amateeka ge mugenda okukola ki naye olina okuteeka kakube kukwana kulina embeera zaako osanga ekisajja ekiboggola nga gyenga oli otya shemye mujebake nga mukaka mnogayi amuza yayogedde bw'atyo naye bw'oba mugezi omanya nti omusajja ono engeri gy'asaze oka volume kano alina ki agoba mateeka gali bwe kirina kubeera kaakati ekizibu ekiriwo be bantu obutagoberera mateeka nze bwe mba njagala okukukwaza nga bwe njagala obusiraamu nagendako eddakiika zange ndooza zinaatera okugwa nagenda ebuloba nagenda kuzimba kambanyumize kasitole kano yali sayiti empya omukyala negenda okumusaba amazzi ne wetugenda okutereka ebintu twali tutandisa okwogerezeganya bwetu tenanyumiza naye waliwo ogundi wano yaliwo wadde amatafaali muntu nno mulungi nnyo era yagenda n'azimbira gundi mwana wattu teyamubba ate nga yali musiraamu nga bwe nkyogedde yagamba teyamunganyumya bunyu mwana wattu teyamubba ate nno nga yali musiraamu mu bwongo bwe akirina ti abasiraamu baki nga zimubbi neŋamba ono batandabye ekirevu kino kubaamu kali kalowooza nti oba ndi muki kati nga ye yakikwata n'akiteekawo nti abasiraamu baki babbi kakati buli lwotandika empisa zo ng'omuntu abantu batandika okugaana naye oyo muki ate fe abasiraamu tuli nkoko njeru kakati buli kyokola bagamba abasiraamu abasiraamu kakati nekibanga tukizzaayo ku buntu nti kamukamu gwe muganda enneeyisaayo ng'omuntu olina okutandika okuba nga oripurezentinga oripurezentinga otya mu mpisa singa nga bw'olaba we bakola ddaawa ne bagaba emmere ne balabirira abantu ne mukiteeka mu bantu nti abasiraamu bayambi omuntu atandika okwebuuza tunuulira abasajja bonna aba Mike Tyson abantu bonna ababeera mu buyinike we bafunanga time okusoma obusiraamu bavanga mu makomera nga basiraamusa lwaki kuba bafuna ne balaba abantu ddala bwe bayamba obusiraamu bwe bulina okutambula kakati okwo kitegeeza batuula ne babakwana because eddiini is called faith kukkiriza tosobola kwagala kyotamanyi kakati omuntu yenna gwe okusaala subuhi n'osaala dhuhuri asuri isha magaribi n'eishaayi kisinziira ku kukkiriza kwo bwe kuyimiridde era azoosa enzikiriza ye belief levels ze kyetwaliyise imaani bweba ekola ki si musiru naye entegeera ye ey'ebintu ze nina mwannyinaze yafumbira omwami myaka nga abiri agayise bampita n'embeera muko omwami oyo teyali musiraamu yasiramuka lwa mwannyinaze ne bamuwa erinnya lya Adamu nze nagenda ne mugaba kyokka akakwakuliza akaaliwo kaali kagamba nti nno omwana oyo asiramuke omwana oyo yasiramuka naye olwaleero bazadde abaana wallahi nkulayira shamimu ewaffe tewali alina baana banaddiini ensi tomanya wa gyegenda kukuzza byonna biva mu mpisa naye omwana yayagala nnyina nayagala asanyuse nnyina nadda n'akwata abaana bonna n'abateeka mu ddiini avubirize kirina ekivaamu ekirungi bameka b'olabye amaka agabadde ag'eddiini ng'abaana banywa emyenge bye bagimalayo mu birabo si bangi tomanya kikyogenda kubeera therefore ensi obukkakkamu n'obutegeevu bwe tugenda okutambulira mu ngaessuula egenda okuba ng'esooka okuvuma n'okwagala tosobola you cannot change someone's opinion through criticism tosobola kukyusa ndowooza ya muntu ng'omuvumirira olina kumukwana n'agamba omuperereza n'atandika okukyagala kyamimu bwe tunyumya emboozi yaffe wano n'enyumyoka haja enkya tujja kujja tunyumyemuuko naye bwe ntuuka wano ne bwe mbuuliriza abantu ne mbabuulira bino ebintu by'obufumbo ne tunuuliranga abavubuka ne mugamba mwe ddala abavubuka abasomye ate mulamu abasomye nyo eddiini ekibalobeseza obufumbo tebukimanyi
muteka mateka abantu balamu tebabateekera ku mateeka abantu balamu babategeera ne bayogerezeganya nabo Shamimu tulabangako omukyalo munaddiini ng'asibye akakaya naye ng'agamba n'onnyongerako wano namba bbiri gwenja kuyoola ndi ku poliisi kakati obujja tebuŋŋanya kakati kalyako obuntu ke kasooka okukola ki naye singa omusajja omwagala n'omutegeera nga ye kiyinza okukuluma nekikukosa ogenda okulaba tokyavaawo naye ng'amateeka olwedde ogamanyi amateeka ogamanyi naye wallahi gayinza okutuuka ekiseera nga tekakufuga naye ng'omukwano gw'olina eribbaawo gugamba ntakewo ani bwogenda okufuna agenda ogenda n'oyagala nako omulanga byayogera byonna omuwulira tebikola makulu byayogera byonna owulira byakisiru ntegeeragana yammwe kakati abantu ekibasumbuwa basooka kuteeka mateeka kirina kuba bwekiti kirina kuba bwekiti ne bwona ateeka etteeka etteeka ng'oli talitegedde wano tewaliwo etteeka erigaana okulya enguzi ali olabeko owa traffic ataddugala nsawo kati enzikiriza yaabwe ekontana n'ekiri mu mateeka naye ate enzikiriza yeesinga amaanyi eva enzikiriza esinga amateeka kati omuntu alina kumala kukiza abantu abatalina mateeka kasita baba n'enzikiriza ennungi n'amateeka tegakola abantu abalina amateeka baba n'enzikiriza enfu era amateeka nkwongere so far so good. Otegeera okumanya olaba enjawulo y'okumanya ne wisdom. Waliwo tubadde wano tubala bantu. Abantu bakeera ku makya, abagenda ku makya ne babawa obupapula ne babawa ne bu iPad bagenda ne ba collectinga kye bayita data. We bamala okukolekitinga data we bamumala ne bamufuula information. Abasoma information ne bagetinga informed. Abategeera information ne bafuna kye bayita wisdom bwatyo information bw'etambula esooka ebeera data data ebamukuŋŋaanya abeera information amufuna ofuna knowledge bw'ova ku knowledge odda ku wisdom kati eddala lino erisembayo abantu webakolaki kaakati ddayo omuntu eyakwata kapaadi n'agenda ng'akuŋŋaanya data omubuuze Uganda tuli abantu bameka tachimanyi lwansonga nti yo mulimu gwe gwali gwa kuŋŋaanya ki data n'amukola ki n'amuleeta n'abamufiidinga okumufuula information bwe yabeerawo ddayo kimubuuze oyinza n'omubuuza kati abamanyi kyalina okukola nti tupulaningira ggwanga security twetaaga abasirikale webati balina okubeera abasirikale nkaaga omusirikale omu ku bantu nkaaga kati beebo abakozesa wisdom kuba information kati bagirinanga yakigendererwa kati abantu abasinga muffe tutambula mu nsi nga tulina information but we lack wisdom wisdom yekukwata Shamim n'ogende wa kitaawo ng'okaaba omwami akukubye nakugamba Shamim kiki naye oba otandika n'agamba lindako n'agamba ajja ati musooke Shamim ono mujulire ku mmere eyo amale okulyako soko jegege obajja badinagabo maliza mugira asoka malo okwebaka mu awumulemu mmere kati bo ebonaka n'omala okuwumula muko ekijira mu kyo kifaanana bwe kiti omwami ono amanyi nti omwana ono watuukidde okunoba olunaku te olutalo telwatandisa ejjo lwatandika dda oyinza okuba ng'omaze wiiki namba w'osalirawo okuvaayo nga tolya ekyokubiri obusungu bw'obozze nabyo oyinza okwogera ebiyitira nga singa oba okukakkanya tewali byogedde ku bbaawo ate ng'omulala ayinza obbiwulya ye nga taasonyiwe ddala omuzadde okusinziira nga bw'aba afaananyi ekirala omuntu akkuse tayomba gwejootunuulire beerangako mu swawumu ogenda ovugeku saawa kkumi olabe buli ayomba mu mmotoka aba muki tuviire enjala ng'emukoze eki emulinnye ku bwongo era bwogendangako n'otunda mu traffic data abategeera babuuza lwaki abasajja muli ku bintu bya kifugi nze kugaanye nkola bintu bya research abantu mu America baberangawo nga bagamba lwaki abantu bafa nnyo ku mmande hati ataaka bazifuna saawa ezi
nyezo okumacha Cambridge netu Oxford netu ula nebagera geranyo abantu babera ngonga bakola mirimu je batayagala abera ku mande babera banyivu bazibu walutukira olwo okutana abadde tabuuza abantu ku mirimu ngatanika babuuza uliyota bakubanga amanyisa tadde sande takola chi tagenda kuda nagenda nacha chancha ku mande ku macha bwe yayingiranga yakigubale bale ayingira ngagwa kigwo mula wa muntu ko kumba akomye wata kola chi atakati yebera wisdom Ochitegera chengeza ko kuga kati abantu we bali they have data they have information but they lack wisdom. Iracho vola batuli bonyaddala ku bantu abakumulibuze baseka benna tulira ngedda baseka kayongo waliwo ba ochika kuzo mulimo abantu bentu nulide they can differ in opinions but they know what to say. And now when yes and when to say it. Mulimu abantu abagoberera nga subconscious minds zaabwe zakwata bukwasi bintu. Kati gwe tulabanga kuze kakutta akazindalo nga batutute wano nga awoggana. Era kyemba magamba era zero n'omukuzo bwokana ki. Tutudde wano okulira abantu babiri basatu. Lwaki oleka? Alekana kye yalaba. Yazisoba tamanyina lwaki akikola. Kati ky'obola banaabalaba they are radical. Abamu abawarabu ekikula kyabwe obutonde bwabwe bantu babongo. Kyo kya butonde bwabwe nga bw'olaba n'omunigeria bwayogera ngaali forceful wayinza okuba nga alina kain naye nga they are just forceful. Kati abantu ekizibu kye baliko ffe abaddugavu wano babanna Uganda omala kubabeeramu n'omanya ddala abaganda n'omanya nti bantu bakkakkamu mu kikula. Kakati kizibu gwe kugenda n'okoppa eri not a differentiating between culture and religion. Ndiyo nagwe n'okirweta lumu mu kifa mukokko ate n'okireeta mu kali kyendala. N'okiteeka wuno otandika kubeera wungu okoppa ekiringa olowooza is part of religion. Haji. Shamim, njagala okuddako ku side yo. Haji alina ekintu ky'agambye ekya wisdom. Then nekira interpretation. Abantu oba baseeka abamu abatono bennaalabyeko. Maybe hijab nation bagitaputa mu ngeri ndala tovola abagamba nti ekyo si kya busiraamu okitegeera tovola abagaa ekyo kyewategese si kya busiraamu kati awo nenneebuuza nti Shamim ku komiti ya etegeka ekivulu kya hijab nation baseeka bano waliwo gwe baatuukiriddeko n'abannyonnyola ekintu ekyo oba just baddamu buzzi because naye yafunye third party information kumugomola nono gundi yategese ekintu bwebitu nasooka akola reply kyemmanyi nti baseeka balina concept eyaabwe mmutwe mubakubye obufaananyi nti bano bagendagendayo kweyambula bawala bagendagenda beekozeeko bagenda mu bwenzi aliwo neyagambye nti mugenda ba mixing abakazi n'abasajja bonna awo mujjuzo bakole zina concept yaffe just baseeka tebayagadde gimanya naye nga concept yaffe nungi nnyo naye bo balina nabo concept eyaabwe mu mutwe kati ku concept yaabwe kwennyini ate kubavumira ffe tebali ku concept yaffe bali ku kimu bali mu bwongo balina ekyabwe kibali mu bwongo kati kye bazimbiddeko then ne batuvumiramu naye ngaeyaffe nambulukufu yeeraga bulungi tewali seeka yina yatutuukiriddeko kubatuvuma taliiwo naffe twabirabye ng'abalaba biraba ng'abantu bonna nti bali concerned fena tetuyina mitima mikulu olina akantu kawayogedde nga tutandika wano n'ogamba nti abantu baagendanga mu conferences zino ne batuuka n'okwebaka simanyi oba kiwandiike ngezaako nkiteeka mu bwongo bwange oba eddiini etegeeza muntu kubanga mwennyamivu I think abantu balina we balwanira wakati awo w'okugamba nti ekintu kisanyusizza omuntu n'ekintu ekibi kati ffe tulina ekizibu gundi oyo mugagga abo baleke bagenda bireka ku nsi bagenda kukola ki ky'ovaola batufuna ffe n'obuzibu abasomesa ssente era conferences zaffe olumu tutera nnyo obutazitabikamu ddiini kuba eddiini abantu bagenda bajja bamanyira kugamba bantu kwetegeka lwankya
usitu kukola chiyo ugena. Kati, tosobola kumixing a motivation with fear. Ochitegera, omuntu otaniko okumutisa nti encha agenda, which is true kubanga it is inevitable chirino kubera. Na ye, omuntu achitambulira mu abera on the verge of depression all the time. Chamimu nze mulimu byenasomesa nga nasomesa ne ku mental health. Abantu abo bakwate nnyo ne bafuga ne bateeka awaka. Abaana abo babeerayo nga bali mu bulumi obudde bwonna, they are depressed. Ate nze nkubuulira video zange ze nkoza abaana abawala abankubira amasimu. Njagala kunyamba ku kino aji njogerako ku kino aji njogera. Nina eddiini gye mmanyi yokka. Ng'abantu bwe bakuba kkumi, omunaana oba omwenda gubeera gusubscribing. Omusijja kujoka. Naye omulowooza kiva ku ki? You see, obulamu bulina embeera zaabwe. Obulamu mazima n'okufa mazima. Kati buli kimu tukiriving mu budde bwakyo. Bwe Allah bw'aba akuwadde obulamu, musinze naye ate ekirabo ky'osobola okumuddiza kumulaga nti obulamu wabusiima n'obukoleramu ekituufu. Wano tulina mukadde waffe DMK. Bwe yatandika okukola ebintu bye yakola, bameka abaamukuma? Bangi. Shamimu bameka abaavuma omusajja oyo? Bangi. Yakoze kino, ekyopita ekyo kiki. Naye yadifferentiatinga n'abaako ebyo byakoze. Leero emikolo gyammwe gyonna emba mugikola mugikolerawo. Afrikaana. Musasulayo mmeka? Bwe babaziise mwenna nga mufa wano babaziika wa? Nko. Senga yatandika okugamba nti sente mbi. Musomesa abantu naye nga mubasomesa kituufu. Kumuyigiriza muntu nti ekintu kikole naye kikolere mu moderation. Bw'obanga okola toweerabiranga swala. Naye ate sikugamba nti va ku swala siiva mu muzikiti. Kola ebintu abantu mbayigiriza ebintu basobole okubanga babikola ki? Bwe buli lw'okubanga okubira side emu oluzinga balansi ya center. Oluzinga balansi ya center kyovola banga kyotandika okuweereza kitandika okubanga kikoze eki kigudde. Ekibuuzo kye nkubuuza, waliwo bakiwandiika nti bw'obeera nti oli munaddiini olina kuba ng'oli miserable. Abantu b'ewuwo balina kubeerawo nga batya buli ddakiika. Gundi yatuuse olw'obukambwekambwe obwo, olw'okwefuula supa. Mulimu abantu kuli n'omutu nge n'omuga kati kuikalakaasa ki? Lwaki oyogera n'abantu ensi okyabuggukira ani? Kwene ensi gye tulimu ky'ova olaba abantu babadde babitiibwa, abantu ne babibajjako. Kuba gwe mwennyini bw'oyabanga oyagala okukuwa ekitiibwa otandikanga kyewa. Bw'okyewa n'abalala automatically bajja kikuwa. Ne bajja kutandika de waka ng'abantu tebakutya wabula nga bakuwa kitiibwa. Kati mulimu abantu batambulidde mu bulamu bw'ensi beekangabiriza bwekangabiriza. Bavuma buvumi bantu bagira alowooza olukambo. Abantu bayinza okugamba oyo mulaluze sikyayagala muddamu. Nga sikuwa kitiibwa naye baakwesonyiwa lwaki ky'osobola okukola singa mubaako we mubadde nga temugatta mu ntegeeragana. Mmwe temumanyi genda mwe Buwarabu gye tujja donations, gye tujja grants ezitulabirira wano ne muzimba emizikiti ne mukola ki. Njagala oddeyo otunule, musiiba musitukaano n'ogenda ku kaaba n'ogyetoolola, genda osome endagaano eri wakati wa Amerika. Osooke kati kwebuuza security ya kaba bakyaba girina Amerika bakyaba signing agreements ezo. Bwe muba nga basobola okugenda ne banoonya public information balabe emikono egiriko gyaba George William ba John baani be bakuuma kaba. Bw'otuukayo soda gwonywe byonna by'okozesa biva mu Amerika, tekuli musiraamu n'omu akikola. Lwaki ebyo tubyebuuza? Muleke kubaako bitono bye mukkiririzaamu wabula just open up. You see, obwongo obumaze okubikkuka tebusobola kusibwa njegere. Naye oyinza okutambula mu nsi ng'obulamu bwo busibiddwa enjegere naye nga tomanyi. Nkugambye kkiriza ngategeera nga abalala kye batakkirizaamu ojja kubeera okegenda maaso. Nze waliwo ekinnuma nti weba balanga yidi balanga nti ekifo gundi kyekitegese naye ng'ategese ye John y'ono David be bategese. Kyokka ate Ibrahim oba Shamim we bategeka ekintu ekikunganya abasiraamu. Ate omusiraamu munnaabwe yakola ki? Yakinafuya.
mchifo chokuba chili naga ketugenze muhidi yo wajyo ni wali kubala yo yatege saba yimbi temukolachi temugenda yo osanga abana be yabadde ne send mugenda muchakalemu ngenda mulimwe nawe yali bagwera wacho tomuwaiza izo kubati ojege andi tokato umusilamu wategeka gwobayo no kolachi omuntu jabimu wali obadeka onola bo omuntu ngo inacho okoze na agenda ku social media na kutekera ko comment ebintu byo bibadde birungi naye kino wonayo wonatereza mu darling kijja kubera kirungi ekyo te kinyumye ntuzifuna oyo tabera muno tabakira aya anti munda agenda mu inbox na kubasha mukanono kalinga akayisewo nga muli aba babere gwo bobera muganda gwabera muganda oba mwanyoko sobolo kimutekerayo oya olwa kubuli abera uwo kakati tutambula n'abantu nga mu mitima gyaffe batu tekera wembere tulowooze santi bannaffe naye nga mu butuufu si bannaffe nakugambye eddiini yatuukirira envunula yayo yanjawo tulimu n'abantu abanoonya ebyabwe mulimu n'abantu abikikola nga bakola bizinesi gwe kakati tegeka kyotegesa otandika okuyita sekaguni sekaguni omugambe jangu njakunja kusiima nnyo nga tolina kyokoze bwekiti oba genda mu ofiisi z'abakulu ng'oyagala okubayita ku mukolo obagambe nti nomujjeke waolabo bona atambula butabakole kati tujja kujja ati tuli ku kintu kyaffe tuli wamu nafe oba omuyita kusaaza jjuma bizinesi buli kimu kyonna kyafuuka ki kyafuuka bizinesi ky'oba olaba abantu oyanguwanga mangu okumanya kiki ekimutambula kyamimu omuntu tomukubanga dayirekiti ojjawo omwaganya gwonna ogw'okuteesa sooka oyogere naye kino wabyeruŋŋamya never criticize bw'oba ng'oyagala omuntu okumuzza ku luddalo okugjako nga gw'ogamba nti no it is open work buli muntu yenna gwenkola ki gwendaba ate n'ensi butetegeera bw'abantu nsi bwetambula naye ensi eno kyamimufunda nyinza gw'okkuvuma nga sikwagala nga sisuubira nti nno muganda wange agenda nakwagala okwewamu oba nga sikusuubira wallayi omwana waffe najja agenda okujaba nti ng'afumbiddwa wamu nga tugenda oluvannyuma lw'emyaka 40 amakanzu nga tugamba dde wallayi yamungu nga tuyingira bamayanja nga batwaniriza ng'obadde tokisuubira nako ng'ensi ebeetoolozza nso zezitasisinkana naye abantu basisinkana lwaki ovuma oyinza omulaba leero talina kyagenda kukola talina buyinza obwonna buli naye waakiri kiji obulio nga kijjidde mu baana kati why can't you avoid unnecessary wars lwaki ebiteetaagisa tiweekubamu mutima mubeera wammwe abatalina bakyala babazza waka n'akugamba kati gundi ovumye waaki nze nga ntandika nti okuvuma omuntu nzire waka mukyala wange ntunuulye butunuuliza era olaba ne bwe mbadde ntandika wano nteeseeko disclaimer siwandiikanga kutoteekanga weewalenga nnyo okweteeka mu mbeera ey'okugenda ng'olebolinga abalabe gundi mulabe bwange gundi ojja kutuuka ensi ekunyigira ewantu w'otasobola kumanya otuuke ewantu mutuuke ku mikolo otandike okwemwalaguza lwomuvuma nga tumanyi nti ogenda mumusisinkana naye kyemba nkubuuza olutalo olwo lwali lusaanidde ekiteetaagisa lwaki okyeteekako lwaki mwerwaza puresha nga mukyali baana bato ensi ekyabalindiridde mumanyi yes naye munyige we bakwata abantu end ensi tekungulwa ate tukyagirimu emyaka egigyatambula bw'oba gwe tonneetaaga omwana waayinza okunneetaaga mpisa za buntu z'oba otandika nazo tegeera obutategeera bwange onnyambireko mu butategeera bwange nsobole okusemberera nsobole okujja wawookola ki wabutegeevu okusembera kino ekirimu ababa nga bawulira baakontanye naawe bajje bakugambe nti ashamimu tulina be tukwetaaza kano kalongooseemu ffe tukyogedde ng'abagamba nti ffe mu muli gw'eddiini wano kino waali badde olongoosaamuuko olabe naawe omuntu ono ali influential mu nsonga bwe talina n'abantu abakola ki amuli omugambe eyiwe bale nnyo okumpuliriza ne bw'otandika okuvuma bw'otandi akaana kajja kkuvuma akaana kajja kkuvuma gumwe nyininyini otandika okugenda ng'okola ki olaba kyembuzaatoona seeka oyo yajja wano ng'abantu tebamanyi nti sheyi n'okufa kwe gano ge maka ge yasembayo okukyalamu etwali wano nga muntu wange naye namwetegereza aba bwe yagenda egundi South Africa eto wamulaba ne bassemwanga mukufa kwabwe teyagenda nga buli lwajja bw'ati n'ayitawo bagashumba situka gy'oyogere bw'otuuka nga ku leve etegeera bwekyo manye ensi egenda kuwomera
olino kukiriza nti nono tetugenda kwatagana na humanity olw'obumu bwaffe gwe bwokera kuba seka bwe yafa mulumbeerwa badde batunulira akatambike basi tula gundi situka yo yabadde akola ku research gundi ze he was a shake nenga ali informed ekyokola ali akimanyi ekyamuleetera okubanga yali balance yategeera abakatuliki balowooza batya abasiraamu balowooza batya teyabanga one idea shake wakati nga wakola ki watambulya kati oyinza okutambula n'otubuli omuntu n'omanyi ono ali one idea kyekigeno naye nga mu nsi tosobola kutambula ngoli kyobola bafe buli kimu kyonna tufuba okulaba nga tukitegeera tusobole okubeera nga tuirelevant tusobole buli bw'otuuka mu baana abato omanyi emboozi gy'onyumizaamu mu bakulu n'abavubuka kyekikulaga obutegeevu naye gwe tosobola ganze nyumya yakikulu lyereere mu bato bamu bakulu era bw'okitandika ekyo manya gwaliko ekikyamu olina okutegeera odiyezi yo nti kaaka era osanga omukyalo omukulu omukambwe ng'ali mu nassale apaasa bw'obeera ng'omulengerera eri oyinza okulowooza nti mulalu kyakola kyekituufu ku ddakiika eyo bwe tubeera ku mukolo nga gwakufa kyamimu nga baakugamba etegeeza abantu tino tulina embaga bw'osituka bannange nga kitalo namwandu tukusaasidde era oba mulekwa munaakola mutya naye nkya tulina embaga oba mulalu tobakulabanga oba muki oyogedde ekintu ekituufu mu kiseera ekikyamu ne mu kifo ekikyamu haje era awo wennyini w'osanga omusiraamu avuula nze ajja kukuyita kuvuula omuntu atali musiraamu n'amuyita omukaafi kakati nze nakugambye ensomesa butegeevu alina abaana bange bwebulayo nga tuzanya n'agenda n'akola ekintu n'ambuuza ekintu neneebuzaabuza that is being silly nga bw'okoze bw'otyo bwe nagira nenvaako omwana ampisa eki sire kakati genda mu dictionary obuuza ekigambo sire kitegeeza kiti kitegeeza ki ye muntu ategedde ekintu n'asigala nga yeebwalabwala naye ffe society yaffe yakipasiivinga etya sire kivumu omuntu atalina ssuubi bagamba ali hopeless talina ssuubi they have no hope ffe waffe tugamba oli wakujja bamuga hopeless kibeera kivumu kakati ekigambo obukafiiri kitegeeza omuntu atakkiriza wano necessary twaligaye nti atakkiriza mu busiraamu naye kati kyenkugamba nti nze nsomesa wisdom obutegeevu buli obusembayo kumanya nti omuntu ono akirisiivinga atya nze kitegeera kyekitegeeza naye bwe mba nga tuli wano tutudde ndi ne bajjooni tuli wano ki sobola kugira naye nno abakafiiri era ogenda n'okulaba abantu baziise mututte wansi abasiraamu batudde bateese nawo wali obutebe we bateekawo obutebe nga abantu bali ku ludda lw'eri oli n'asituka ne bamuwa akazindaalo era awo ne tugamba abakafiiri you are being oblivious tolaba kikwetoolodde abantu bali basoose kusoma ddiini ya buntu yebaleese nti no mulirwana Haji Gundi yafiiriddwa kati gwe olulimi lwo luno kiba butegeevu bwa okumanya nti gundi oli anaategeera ky'oba oyogedde kiba kituufu atakkiriza naye oli agenda kiwulira otya ky'oba olaba oli asituka n'ayogera n'agamba salaamu aleikum warahmatullah bannaye bannaffe omukama katonda mulungi that is civility sikyakkiririza but it is acknowledgement that we respect you mu mbeera yamwe yesu wano tuliwo naye obuntu butugase bw'obanga otandika n'ogenda e bulaaya shamimu n'otunuulira ng'otambula ku street omuzungu n'ava ku ludda luno n'agenda ku lulala n'avaako lwakuba oli muddugavu kikuluma nze byonna babinkola bw'otuula mu bbaasi n'olaba oli nga akulabe wakiri n'asitukawo n'agenda n'ayimirira oleme mutuula kumpi mumuli mutimbago n'okitegeera nti muddugavu kikuluma naye bw'okomawo ewammwe ne muba nga muyita mujjaamu ogenda okulaba nga emmotoka ekuyitako bwete agenda kukongera okulaba nga mu China naye gwe kachina gwe muddeyo ewammwe munatumanyirya waffe
this double standard? Gwenga bwota akinyumirwa nga bakikoze lwaki okikola munna. Era bw'osanga wano omuchina n'omusanga nga alina ogwayomba naye dakiike mu kwotandika kada kachina lwaki kakumanyira. Lwaki kakoze bwe kati? Tomujja tumanyirira waffe. It is mentality. Nkulaga minzani y'omuntu bwebala. Bwe kituuka ku kikye kibeera okay. Ne bwe kituuka ku mulala. Ete chiveroke. Kakati wanagama, nga fenga fenga. Na ye kakati webana kufuma, onabocha agala. Kati chovola batuga amanti, chitufu chisigalenga chichi. Chitufu. Chitandi kile mwompisa. Gota kiliziganyiza na yomu kwa. Bidevyanga vienso mesa iloli agena kubuza. Oya avyo geranga, nze seta aga certificate. Obula misguided by common sense. Oja kunsanga ngatudde n'abantu ba makaga ange tukudde tubukadde tuteredde lwansonga nti nze ntegeera buntu buntu bulamu gobeerayo n'amateeka ago naye amateeka ago gajja kutuusaako ekiseera ng'olina kutambula na muntu kuba ogenda ovuma buli muntu gw'otakkiririzaamu era ekiseera kyatuukako eyo embeera ne mugikola ki no ne weebuuza lwaki abamanyi batuuka ku kino lack of mpisa. Nze kino ekyange kyensomesa, I'm not attacking anyone. Naye mbawa information nga muntu. Ate saagala oddeyo mumale budde bwammwe mwebuuze, yayogeddenga munnayuganda. Just kubanga munne waliwo kati aba monopoly bakirinako monopoly. Chaffe. Awabula atya. Bokwegamba baafuna certificate. Kuva eri nabagamba mugende mufuge embwa ze zitalina bwonga. Nze bakalula sirimu ekyo. Sirina mutawana yenna ku muntu naye nkukakasa ensi gye tugenda okutambulira mu gw'okkiriziganya naye ne gw'otakkiriziganya naye wallahi mulina okutambula mwenna. Ate the sooner you understand it the better. Bw'olina okumanya tetugenda kutegeera ojja kufuna eddembe abalabe bagenda kubeera batono kuba ojja kuyiga nti tegeera butegeezi Shamimu ategeera atya. Mugane Shamimu ogenda kuli presenti nga kintu kyaffe. Tulina ekintu kyaffe tukikuumidde. Tubadde tusaba kino bwe kiti mukikole ki? Ovuma ovumaki mu platform. Olaba nze natuuka nako abantu abo ne mbagamba ku naye nti ffe batunyooma. Nabagamba buli lw'obanga olina ewantu w'oyimiridde weebuuze nti oyimiridde wongaana. Waliwo nasomesa ka I think nali wa mufti mekeyo. Ne mbagamba nti mmwe mwegendereze nnyo buli lw'okwata akazindaala ako. Buli lw'okwata akazindaala ako. No, first of all, Mukama Katonda ky'abaakuwadde abaakuwadde power. Abaakuwadde influence. Kati okumanya omusiraamu bw'alowooza, olina kumanya musiraamu gw'owulira ng'ayogera. Okay? Kati bw'otandika ngo mulina olwo olulimi olukambe olwo. Gwe bundi gwe tetujja kukkiriza tetujja kukola kino bwekiti you send out threatening signals otandika okuwaayo obubaka obutiisa buli lw'owa obubaka obutiisa oyinza okuba ng'oli otiisa butiisa kuba mulimu embwezi boggola nga teziruma n'ezikola ki n'eziruma kati ekyo ekyatuleetera ffe ebizibu you cannot threaten the state. Tusobola ku threateninga babyakwerinda nsi kati ensi mutandika ojiwa reason kubwo bw'olaba omuntu ng'abogoka bubogoso otandika okumutya n'ogamba gundi ono olwebagira bw'ati nga batandika okugira gundi oyo yaani kati ebiseera ebisinga bwe babuuzanga nti gundi ono yaani ebiseera ebisinga bw'oba oyagala information ogijja ku muntu aliraanye oli kati ono wabamu baabasanganga bayala kati bagenda okumuwaayo ka bebamuwa alina okuvalidatinga nti information weeri ng'awaayiriza oli gwe bawaayiriza bagenda okulaba nga kamwa kabikasa siroganga kye bayogeraku wanaakifaanana nga bakwata era olumu baagendanga okutambula ennyo okugenda okujja nga bagamba talina mutawaana nga naye emyaka ebiri agikoze ki nga n'obukongovule buvuddemu. Why do you give them a chance? You see, abantu tebamanyi ku avoidinga baagala kuvumula lwaki owa omuntu okulowooleza obubi omuntu mulamu omulaba ne bwekuba kwogera ne buba butegeevu omanya nti gundi ono beeraku mu mbeera weeteeke mu mbeera nga bakugaanira
Echo haji tasobola chikola. Echo baji nebwe noteka bagama netu amulaba. Ye wala mpanga buli muntu nga neba kukwata neba kutwala bagamba abo. Abasajja bali ne mitima. Abasajja lwaki mpisa. Gobitune bino nabi ababituukanga ko ero genda okuddayo nga olimi luno lwali luwandanga busagwa naye ate bambi olusere mu tebabeera naki naye nga balina doctrines nkyamu approaching nga yalinga ki ng'olumu bamiininga na bulungi naye engeri gye babisabikamu nga tekola ki kati nno nze mu ntegeera yange ya kino ekintu olwanga waliwo kye balaba ekitakwataganye bajje bayogere ne buli mu mbeera yonna nga bwe nakugambye nti n'omwana alaba abalala balaba firimu ajja kugamba daddy njagala okulaba firimu omugana naye firimu eyo omulenzi agenda kutuula wano n'omuwala atuule wano kijja kumbeera kimu kakati gwe oba oyagala okukijja ogamba firimu tugenda giraga naye tugenda kulaga ekwatagana etaliimu kubanga ffe we tewabanga tulaba firimu nga tulaba nti pijja onoonya gy'onaalaba nti osobola okulaba obulungi ne famire yo tebeesittaze era nze ngwe nalabanga n'abana ne ka remote n'obeera nako kati gwe gamba nja kulaba eya pigi muteekemu bya pigi tugenda kujja n'abaana baffe naye mukwate omuwala tomuliraana mulenzi luŋŋamya naye tovuma kuba abaana bajja kusigala nga banoonya wa gye balabira firimu kakati gamba nti bwe balabira firimu tugenda kulongoosaawo ekiganya abaana okujoyininga olumu ebintu bino amateeka amakaga osiba omuntu nga tategeera nalabaseka muzaata ng'ayogera bwofu bw'owasa oli naakugamba nti ntodde shahada ngumanye olusooka lukoze eki luwedde ogenda okulaba ng'asadde eswala esooka ng'ogamba olwo tugenda tukola ki mwagaze tugenda tukola ki tusenvula naye ekizibu kuleeta muntu abadde tamanyi kintu n'olowooza nti agenda kitegeera nga ggwe bw'okitegeera kikiremesa abantu kati nammwe temukitegeera naye tebasobola bakasuka tusobola baga nti kale muddeeyo erimbe mbadde mukola musandisa okusembera kale musembere nga tubaluŋŋamya kano kyusa amaha kyo kyomukoze kirungi genda mu buwarabu buwarabu teriyo festivals tebakuŋŋaana ne balya piraawo kale tugaana ebirala byonna ogaye kale mufumbe biriyaani anti kyekyaffe kyokka muteekeko kacumbaali byonna temubikola naye tujja kukikola gwe kubanga kwe kuluŋŋamyako kuba gwamanyi naye ate tunakuwulira tutya ng'osooka kuvuma nakirala waliwo era nze nalikoko mu dalasa ezimu nga mulimu baseeka bayise abayimbi ngaseeka agamba abayimbi mujjukire gye mukolaki mujjukire mungu wammwe kati gwe tosobola ate kuddaawo n'ogamba nti oli munnakatemba oli muyimbi ebyawe byebakola ng'ate webategeka emisomo egyo oba obaagala okuyita abantu edikenzo jangu shamimu jangu munange presence yejja kukola ki nebakuwa ne invitation kyokka ate omulala yalaga nti okuyita bano simanya baserebu bemwatuuma amanya baserebu nti oba okoze kive okujjako muba disowning ogambe nti okati siwa omuwa certificate okugamba nti okukobi bwe kibanga si kyekyo naye ngaati buvunaanyizibwako fenna levoozi zaffe tezisobola kubeera zekimu kyova olaba ne bwotuuka mu jjana bagiteekamu emitendere waliwo abagenda okubeeri bakabejja nga bali muzi sc wabeereko ewala wabeerekao gwe kaakati rasulu walituula woolituula abali ebyabwe birala nnyo kati bo bannaffe abo abali mu kuleva eyo bo bajja kubanooza mu leva eri naffe tusabe busabi wano ate era ne mukama katonda yateekawo omulyo yagutekerawo bwereere nago gulina bakandidates baabo kakati kusinzira buli omu shamimu ategedde atya kino ekintu kibeerewo nze mu ntegeera yange njogedde nga muntu alina super mind nti muleme kukwata bantu bakulu kwogera nabo ng'aboogera n'abaana abato muleme kukwata bantu kubavuma kubaddusa obula tubasembeze eyatandika nga ayambala kayali wano bw'atandika n'akatuusaako wano mugambo okoze bulungi oyitiridde naye ate senga osembezaako alikiyitirira ogenda omanyi nti omwana agezi wala waka ye mwana gwe bawaanawaananga weebale nyo nze muzeeyi wange yali musajja muzimbi naye nga tukwata emisumaali
nebajikungana bwekite mujikona nebadamu nebajikozesa naye ngo okumpana kuyinza okunondesa emisumali eh nokuzana nomugata atandese bwe kinogireta bwe kitinge 5 nojimwa inchi 7 eh oh no mujikolonde bulunje eh we bale nyo azide why mujire bwe amujona nakuwayo kwaka ugo beche nencha noddayo kukuwa yagalo basinga we bale nyo yagalo oyagalo basinge okitegera lwa president no chokola chichi pola ofenda tutwatanika nakuduka omuntu yatula na yavula na atengerera na atambula bwe yavamu kutambula na kuduka kakati nze tulekera okufuma abantu tichita bisa sivili tukuno mulembe wetutuuse tutandikwa okwewa ebiti wakati nze waliwo atagenda kunyumirwa information ya nga bwe njikoze kibwe njogedde naye era era oliwo omulaba nga afunye n'amanya aganzira mu anvumi kusinzira ku bye njogedde manya si musirwa bulali kuno ekikyamu ekiba kyetaaga n'eddagala kuba olaba kyonna era nfubye okuba nga nkola ki mbikirirako machaz tulina bye tutakwataganyemu ebisobola okuba kubanga nina bantu bange nga bashayiku hali ababaddewo omukakkanya kiba tekimpisa bulungi naye ate nze sisobola kukozesa lulimi lwe lumu tulina abakyala tulina abaana kakati balina okwo kubanga ennyonyi ento enkulu kati tubayigiriza ki nti taata nze mukadde wange natambula naye sekimwanyi namulabanga ayogera naye ebbanga lye labaawo samulabanga avuma bantu samulabanga awemula nina ebintu nga njagala biri mbitwale as a belonging kuba omwana ayagala kubanga bakadde bwe baali kakati ffe omujiji gwaffe tugambe nti tuzaala ki shamimu kyokoze kyekisinga obubi mu Uganda nyeganyega ebintu bibadde mu nsi muno nga tutunulewo tuna tugamba baana baffe bebaliyeyo nga bebaliyo tubebaliyeyo kakati kino ekizzeewo tosobola kugamba nti omwana wange kambayite mbasembeze mpola mpola muterezeemu ekintu kyaffe kale tubeeku wetukunga nti kyemwagala abavubuka naye tukiterezeza kyo kisigalire mu layini yaffe mwekityo ate okutuuka paka abawalabu we balikyogera balyonke bajje omuwalabu yagambe kakati kino kiramumwe mulirowoozaako ddi nga mmwe mugambe nti okusinziira twalese basikolazi baffe baagambe kino mukikolebwe muti ate nze nabirabaawe mwali ng'olaba abantu aboogera waliwo gwenna gwe bandagala ne mugaba mukyalo mulungi nnyo akola kwatire bwati naye ate owulira bye boogera ti aya ali gundi wa gundi oyoebiteta bijja noga ate oyo nga mumanyi nga ng'omumanyi ye yamuyisa bwati gundi yakoze bwati kati ogenda okuwulira ezo sitole bwe ziba zitambula mu ggwe kenkuddizaayo kali nti okumanya kw'eddiini kulala naye n'obuntu bulamu bulala obuntu bulamu shamimu nze mbabuulire buntuusizza nze mu bulamu bwange nga bwe neeraba kuba siina nnyo kyamakulu kyenkoze mu nsi naye okutegeera empisa z'obuntu ne mmanya neki kyezisobola okukolera abantu kyokka mmanya nti nno kikola ki kimala era kikutuusa ewantu wangi bw'otandi entalo zonna eziteetaagisa ye nawe gwe twakuteekawo kati oli mulwanyi gwene bwe nakuwulira mmanyi tojja kutereera naye empisa kibeere kikulu nnyo waliwo ndowooza n'ekirala ekisinga okuluma abamu ku baseeka abo ye alaba erinnya lye teryabaddeko alabako erya Haji Yasin Bakaluba ate Yasin Bakaluba agenda kwogera ng'ani nga ffe wetuli kati nga ggwe omutegesi wayise mu kriteria kyo okwogamba nti gundi ajja kwogera gundi ajja kwogera gundi ajja kwogera anti Haji Baka kati twalonze nga tusinziira nti Haji Bakaluba bw'aba ayogera tayogera mu ttuluba ly'abamaseeka ate ayina mindset y'abantu ate endala gy'ayogereramu nti yagenda kusomesa obuntu kyeki omukyala bwe wandibadde oyagala okozesa wandiyoyisiza otya okitegedde katulinako ne baseeka ate kwena tetusababamalayo olwo olunaku luba ate tugenda kukwata mu lunaku oluki olulala olulala ate era baddemu kiri shamimu naye yatoyise kusoma nga bali bulijjo we batukola ki kati twayagadde tubaweeko baseeka abatene namba entono banyumirwe n'ebirala ebyakoze eki ebyabaleesi n'ekirala is omuwendo nti wadde oyina okukola ekintu nga kyabwerere akantu ako kakulu akantu ako kakulu sirika sirikawo mama wange nzakukakumande sirikawo waliwo ekintu kyenjagala nkuyigiriza nakisomesanga nnyo abantu in psychology of selling
amagezi oba okukunya kunya kw'obwongo okukuyamba okutunda. Omuntu bwabanga akugulako ekintu, abantu abatundanga yalinanga kukakasa nti agula gwafunamu. Kuba mu butonde bw'omuntu, omuntu talumirwangako muntu mulala. Omuntu yenna asavinga personal interests ze nga ye. Omuyindi yatundanga buli kintu kyonna kye yatunda lwa nsonga nti baamuyigiriza nti bw'oyingira mu dduuka ekintu ky'osooka okukola mu befriendinga muntu. Bw'oyingira gwe bw'otuuka mu dduuka ly'omuyindi ky'asooka okugamba, "Oh, alo Shamim. Oh, oh my friend, how are you? How are you?" Alina okubuulira nti n'oli friend we n'oyingira munda. N'akubuuza katugambe oli Saudi Arabia. Wajira bw'ati, "Where are you from? Oh, that's a very nice name. Where are you from?" "Uganda." "Oh, Uganda. Oh, nice women, Uganda. Oh, Uganda, very beautiful." Akulaga nti akumanyi, akulaga nti akususuuta, oba aicha chigamba akuwa ku mazzi. Bwakuwa ku mazzi n'akuwa erako ka sweeti. Chakuteeka mwecho. Yes, nti kinakola. Nasituka omanyi embuyaga efuwa ayimiridde. N'osituka n'omanya nti nno kino ekintu bayinza okunvuma. Kati eno interview ngikoze simanyi agenda kunvuma. Naye obuvumu bw'enkozesa omulala ajja kugamba, ndeka tondeetera. Naye buno kati bubeera buvunaanyizibwa. N'osituka oli n'akuvuma n'akola. Kati nawe oyinza okiteeka watya nga tebazze. Ng'obutebe babukuba. Bannayuganda baagala nnyo ebifudde. Naye ezo zonna risk gw'ozitekinze. N'ogenda n'okubira gibakaluba toyogerangako naye n'okubira kali mujje wano bannange tukole bwe tuti n'ogenda ku gundi ku Afrika na bannaye embega yidde na lwaki tootusasulwa? Entuuyo z'omuntu n'okutegeera kwe si bwereere naye ye kati kiri kye kimwanguyira senga kibadde nti kya ddiini kyalibadde kya bwereere. Abagenda ffe tukoze emikolo ne tugitegeka. Tewaliwo muntu gw'oyita n'ajja ne bw'abanga yagenda okwogera n'agenda ng'agendedde ku bwereere. Lwaki tebakikolera bwereere? Sagaana kunkooya. Ekituufu ffenna tukimanyi tuleme kumala ku bantu bannaffe eddembe. Eno ensi ffenna tugenda gibeeramu. Amagezi gokka ge tulina okusala tubadde tutya? Fenna nga buli omu takosa munne. It is as simple as that. Don't stop anyone. Wabula just try to guide them as long as you have that chance. Bw'ovuma chance oba ogiggyeewo. Okukutegeera. All right, nga tumaliriza. Shamim leero sigwali ne fujjo. Okyasirisa obyo observing. Nga tumaliriza, Shamim. Tuli mu era ya social media. What should be done? Shamim nga gwe mu ndaba yo mu social media world gye tulimu nga buli omu ayina opinion ye tewali asobola mugambako nti toyogera ate ng'akkirizibwa okwogera n'okukola zi live ze. What should be done? Buli omu ayina okumanya leero social media tebagiteekawo kugonjolerako nsonga. Social media teriiwo kuvumirako bantu. Social media weri muntu osobola okugikozesa mu ngeri gy'oba oyagadde. Waliyo asobola okutundirako bizinesi ze nga ye yasalawo n'agamba mu lujjudde lw'abantu nga beevumirako abanoberako abalala bateekayo nudes z'abantu z'abaagalwa baabwe nze kantundireko juice wange. Era waba kyasaze wasobola okukola nze kantundireko ettaka lyange. Anuli n'asalawo n'agamba nze ndi wano kulinda yenna aleeta kintu nkube. Era batambulizaako obusiraamu kuliko abantu abakyuse. N'awulira irimu naga kino badde nkikola bubi kankitereezeemuko. Era tuli baddembe ogikozesa social media ono n'abanga yakagamba bw'oba otaya mama oba togenze kusaala eswala yo ebanfu. Seeka omulala n'ajja n'agamba bw'oba tolina mazzi osobola okukola ki? Otaya mama. So kiri eri omuntu apasivinga ebintu bino ebiri ku social media. Gw'otegeera otya? Ate nga bangi bagenda dduggwamu. Oba yo social media weeri tegenda kuvaawo. Tegenda kuvaawo. Naye buli omu agirika agikozesa lulwe kati gw'awuliriza bino ebiri ku social media. Gwe kati gwali mu kattu ako.
Chiri jorio gama anti hawa nunze sija genda, nunze jagala chino ngoo mtu. Nganze kankole chino, chenja gala. Nganze. Kwa hivyo macho lia yogedde chino, nuna yogedde chino neenze inga shamimu. Chino chenja gala. Chenja gala, because nebe tunakola TNC ya chukuka. Akagambo, so akagambo kari kaluzungu lia gama anti opinions are the rarest commodities. Every individual has got one. Opinion. Opinions are the rarest commodities. Everyone has got one. Buryo endowoza. Che chobugagga ekijudde buli wamu. Kuba buli muntu. Buli muntu alina. Kyonna kyolo temusobola kubanga mukwasaganye. Ogenze n'oyogera n'ogamba nti no social media togenda gistopping atogenda. Gwe tolabanga ko muntu Shamimu afira ku videos zo naga. Mini kikazi nacho kitwesibyeko. Naga abanenze wanta amasimanyi kukolera. Lwachi to waliwe yagambye ku video ya Shay omuji yakoze n'agamba. Omukazi oyingina mukakolera ekintu mumpe. I don't know what you're doing. Kali nengambe yo opinion yenga ye. Ezo opinion zijja kubera wo nayo ugendo gugoringe gugo jibuze videos zili meka. Ezili ku social media. Ejja kubulya billions. Nayo lwaki Shamimu gota yakala akulumya omutwe. Lwaki buli kaseera video ye jola ba. Bora banga kakaya kenga katuse ba straw. Bora banga next. Ngo ngo sereza ngavao. Neka tiduwa chuo rumia si hava kwe Shamimu si hava kwe SVEko guava hava SVEko oli na kugama ngane omuri ya dana necha anyumia anyumia chapa de video je guere de nomu muzi wa fanya no budde obuji mala yo zegota yaga muri na mfani ni dinayo na yecho chote chisoboka kuvao echo kugama ati fenda tugenda kutegera gana chechimu ne unza muri mu nalaba sija kulimba nalaba mu mwalona ni wini nwaji nga na kajasina bakubera na ku social media nga mulabao avuma buli muntu wa mvuma abera ku comment nga na ye uno mwala is a superstar lwacha abaddamu ebyo bintu I think he degrading lwacha jam omala kubera ku social media no manya lwate lwachi amuvuma omuga lwachi ofira ku muntu yes be bafura abala tumwaga Shamimu togenda gamba buli muntu akirize nga bwakiriza nze navawano nengende bulaya nensanga abazungu bali ku street benywegera Ingo nga mvira ko dala ne ntabuka. Lwachi mubikola ebintu ebyo. Lwachi mubikola ya ku street. Na kizula luvanyuma nti lwa kubanze nali mvudde Uganda je bitali. Na kabira ba. Oleso lugezi gezi. Aha, katinga nze endowoza yange endowoza ne bali we bali nokola ki? Okulowoza. We bali nokulowoza ne nga atendowoza yanja. Faba gamba nti tubikeko bali tebajja kubikako. Era okumanya nnyo n'okutegeera. Olimanya lwaki aba abazungu bola abasiba mukubo nga benywegera nga bekutte emikono weba balina abaana aba gwe kitaawo n'ennyoko tobalabangako nga benywegera oba bekutte mukono naye balina abaana 12 kumanya antu ako kakuwa ziri mpisa ndala Ziri mpisa andala okumanya nti bano beyisa bwe bati lack of evidence does not mean absence of evidence okubanti tola babujulizi ekitegeza nti obujulizi tebuliyo yebuli webuli naye sinzira wowo okoze eki wotunula tuli bategevu mu mbeera zaffe oli bwaba yagadde okuwuliriza entegeera yaffe naye ekizibu gwa kubanga olina ebyo bye wakulaminga Oroza bia video kuditamini nga magazine. Nga mwona hapo ilubu watu kada ala batu na umutu ayogira nyoru zungu. Na huu ndio yo. Ali very intelligent. Na hida vila anti. Basomabu. Na hida vila anti. Chitava ni changu mochi kwa keche miaka etano. Chiku ogeri lo zungu na huku kunu university wata yogira. Na huku kunu university na huwa angani asinga magazine. Huku university inabia asomi yeko na integrated experience yenda. This is just a language.
naye mulimu abantu ebintu bye bagenda nga bamisinga n'obatunuulira bwoti nga bonna beefuula abagezi kale enza omanyi bwe batambalira mu magezi seerwana kugateekayo okyamimu ne bwokeera ku mukolo ssaawa bbiri nga we bakutuuza tolina kutuulawo oba omaze budde ojja kubeerawo otuule abagenyi bwe banaatandika okuwera bakaluba n'atuula ku munaana n'atuuka ku munaana ojja kuba olyawo nga bakolola tubadde tusaba musembezeeyo okwobutebe naye nga wakedde obadde naye nga ne wiike ne meetingizo kale nga ne mu meetingi zonna gwazibaddeko mu abaasuze nawe ekiro n'akuzaayo emabega omulala najja yeddunia ate nga nogwe batuuzaawo agenda kumaledde kiikaga kagende alina okoloma atuuka abapapya njogere mangu ngende onakikolera ki n'okinyiigira yensi anti awo otandika oba yeeraga yensi asuze na wano kati olumu nga zinnaba kulwana nnyo nsi kumbalamu magezi nze nsooka geebalamu era nze ne bwe ntuuka ku mukolo ntuula mu ngatto walabalaba nga ngwanidde yangu bakaluba musembeze wano nga bantuuza n'osanga asamba abantu alooza okutuula aliise privilege butetege aji bakaluba your words to the hijab nation committee oba organizers osobola bawaayo obugambo ki obubanyweza obubagumya nti bingi bijja kwogerebwa naye temuzikiza nze Shamimu nabagambye nga tutandika gundi eno saagala muntu ajje wano agambe nti nayogedde nga seeka njogera nga someone who has got a sober mind nina bwe tubanga tuli mu Uganda ku myaka gyange eno Uganda ngiteeseeko ettoffaali mu kusomesa abantu n'okutumbula ekonomi eno kubanga nina movement eyange gye nkoze gye nsuubira nti eyingiza millions of dollars mu ekonomi y'eggwanga eno so nina stake okubanga nina byenjogera it doesn't matter gwe wo wondabira we nina okwogerera ng'omuntu so njogedde nga a sober citizen okusinziira ku ki kyendabye bwe mbanga nina kye sikootinze nga kikwatagana ku busiraamu I expect omuntu okukozesa the same tone and same approach okubaako kyaŋŋamba kyensuubira naye nga nze mu kulaba kwange okw'ekintu kino abaana mbasaba bagende mu maaso bategeke ekintu kyabwe don't answer back temuvuma muntu yenna gandi yawangula olutalo yawangula abangereza balina ebyokulwanyisa ebyenkana byonna gye byali byenkana principles teyabavuma teyakola ki yakozesa ddembe n'amala n'amaliza ng'akozesi bw'ogende wane bama waliwo ka akakyala ke baasiba kasongo simanyaani kabeera gye kabadde yalaga ddembe n'abeera mu kkomera principles zibeera obamandira bonna batuuka ekisaa ne babateeka incarceration ne batuuka okubata ne bagamba ne bwe mututa tetugenda kufuluma kasitamubanga bye twagala omuntu buli bw'oyimirira ku principles n'otakozesa yes n'ogamba nze kino kyenzikiririzamu kikira byonna temuvuma muntu temumuddamu mu mutwe ovuma n'akoowa nze Shamimu genda ongoberera onoonye abantu bameka abanvumidde ku social media sikuddamu kati mmwe ekintu kye munina okukola mumanye nti nno mutambulidde mu kintu ekiri very delicate kya ddiini kakati bw'onaaba olina nkumanyi gwoyo oli kacyapizo kakati dinda kino kyo kimala okuggwa gwe sigalirayo ddala mu karakita eyo obagaye nti ffe twaleese kino bw'oba totegedde it's up to you kigenda kutambula they will see it as a success obuzibu buli lw'okola ekintu nga society tennaba kiraba olina okkubwa abantu bonna bagalirewo gale bagambanga ensi yeetoolozi kyekyabasa olwaleero kampasi zonna bakigamba nti okola ki buli lw'okola ekintu nga tekiri mu budde bwakyo kifuna okuresistingibwa kubanga obwongo bwagala nnyo ekintu kyekimanyidde omukyala alina kubeera mumanju omukyala talya nkoko omukyala kati byonna omuntu okukikkiriza nti kikyuseemu kitwala mu time era eyakitandikawo bagamba owaayi muwala wa gundi teyayinooneka talidde enkoko yagiridde era abakisangawo bakiraba nga kyewunyisa naye kakati omwana waliro omugamba nti abantu babangawoko nga tebalya nkoko nga takyewunyisa we wagenda e South Africa omuddugavu bw'ayingira mu toyireeti eno tayingira mu ya muzungu
waliwo olugudo lwa muzungu nonga by then it was the norm chechali echa bulijjo ngera we bakulaba ngo ingira nga baga tebakirabangako owalero bo kimubulira agamba naye abali wo mbisere ebe kiri baloza kibali bakola anti chechali ekituufu kati we mazo okutuuka oliaga dala nagano omuntu okuyingira mukayulu akubanga yali muddugavu nga ni muzungu kati na hivyo na vigenza vigenda steps. Tutuwali steps. Chisoke, bayo nzo chikuwa. Kati mwachirije mwuri, mugende, mudemonstrating. Mwuri agenti, no mugezeza kwenye mutemi, nze musigali demuthimu ya abisila. Mweba na achiraba. Urudako. Ngate tuba vumye. Chijana kubangu yo gamba. Ah, mwuri na chitegira vupi. Nzija. Bwebu wangu zibwe mbu agaza. Gwa mutunuri. Kuba, buliona situ kanga, ugende, nga buli ya kasukire jinjo. Mkasukire, atuja kutuka joraga. Kati sigale kumulama. Mugende mukole. Inshallah ichintu cha mwachijia kwata. Chijia kwata. Na bantu mbayi sasa tumurumu. Okay. Mbande no nje ntambula bine vyange ne safari. Najisaziza mwao nino kubanga wendi. Saba Allah kilize. Obulamu vele wenteka teka ya febele nunja akasana kake. Abantu bajebo nanga chechigende liwa kuyiga na kunyumirwa. Ata tumanye ntinu noruda kutujia kubanga tuchidamu. Amen. Amen. Buterevu tutu usikumkome kilezo ya show ya fenu. Haji Bakaluba n'ebigambo by'ebiwoomu mbwepone ebya Shamim. Wekino aba kyetaagisa era nga Mungu ayagadde oba nga asiimye tulidda ne tunyumyamu ne Haji Bakaluba ku bizinensi endala oba ku mulamu omulala ogwa mindset naye nga olunaku bwe luto we lugenze tubeebaza nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala. Amen.